kubira mugame nti esaawa yaffe ey'abakuumi b'ekibuga etuuse, esaawa ey'abantu abakola ebintu ebitali bya bulijjo. Oboolyawo omanyi otya y'ensonga lwaki tukyalinawo akalembeekereza ak'okuba nti tuli balamu? Omanyi otya y'ensonga lwaki Katonda atuleseewo? Omanyi otya ng'akyalinayo eddoboozi ly'alinda erinaakoowoola okuva mu Sayuuni, eddoboozi erinaakoowoola ng'eryo bwe linaakoowoola linaakola ng'ekkondeere, ng'eryo bwe linaakoowoola linaakola ng'eddoboozi lya kabona ali ku lusozi, nga bw'alifuuwa ng'abali ku lutalo nga bajjayo ebyokulwanyisa. Zuukuka tubeere nga tuwaguza, kola buli kyonna ekisoboka, tulabike nga tweyongerayo, tulabike nga tweyisa ng'abalwanyi, tulabike nga twetaba mu bintu eby'abantu ba bulijjo. Enessaawa tebeera y'abantu ba bulijjo, y'abantu balala abakitwala ku ddaala eddala, abatunuulira embeera bagambe nti embeera nga bw'eri sigenda kubeera ng'embeera y'ensalirawo ekyokkola, naye ŋŋenda kukola ekyo kye nteekeddwa okukola kubanga obwakabaka bw'empeereza bulala, obwakabaka bwe tuvaamu bulala. Yesu yayogera n'agamba, obwakabaka bwange si bwa nsi eno, obwakabaka bwe tuvaamu bulala. Tuli mu Isaaya essuula ey'enkaaga mu ebbiri olunyiriri olw'omukaaga, nkaaga mu bbiri Isaaya olunyiriri lwa mukaaga. Bayibuli eyigiriza bulungi n'egamba nti ntadde abakuumi ku bbugwe, ntadde abakuumi ku bbugwe wo, ntadde abakuumi, ye Katonda ekyakimanyi ti ntadde abakuumi ku bbugwe wo, kuliko abakuumi, ntadde abakuumi. Njagala kugamba muganda wange nti gwe mukuumi Katonda gw'alinamu obwesige, ntadde abakuumi agenza abateeka mu bifo eby'enjawulo ku posts ez'enjawulo, agenza ateekawo abakuumi ku lugo, ku lukomera agenza ateekawo abakuumi. Agambye ntadde abakuumi ku bbugwewo gwe Yerusaalemi, tebalisirika tebalisirika n'akatono emisana n'ekiro, mmwe abajjukiza ba Mukama temuwummulanga, so temumuganyanga kuwummula okutuusa lw'alinyweza n'afuula Yerusaalemi okubeera ettendo mu nsi. Okikkiriza nti oli mukuumi Katonda gw'atadde mu kibuga ekyo? Okikkiriza nti oli mukuumi Katonda gw'atadde mu nnyumba eyo, ng'okuuma ku lw'obulamu bwo, okuuma ku lw'obulamu bw'abaana bo, okuuma ku lw'obulamu bw'abazadde bo, okuuma ku lw'obulamu bw'abaganda bo, ng'okuuma ku lw'obulamu bw'abantu b'omu nnyumba eyo, ng'okuuma ku lw'obulamu bw'abantu abali mu kibuga ekyo? Omukuumi bamuwadde obuvunaanyizibwa obukuuma obulengera akabi n'afuuwa ekkondeere, obulengera akabi n'agolokosa abalala, obulengera akabi n'aggyayo omutego n'ateekako akasaale akalasa. Lwaki? Kubanga alengedde. Bayibuli egambye nti ye Katonda amaze okuteeka abakuumi ku bbugwe wa Yerusaalemi, amaze okuteeka abakuumi ku bbugwe w'ekibuga ekyo. Oyinza okuba oli mu Abu Dhabi, oyinza okuba oli mu Dubai, oyinza okuba oli Canada, oli Sweden, oli Switzerland, oli mu USA, oli Bungereza, oli Kampala Uganda, oli mu kyalo eyo, mu Wakisa eyo, oli mu Mukono eyo, oli eyo, oli Mbalala, oli eyo, oli Kasese, oli eyo, oli mu mambuka ga Uganda, oli Gulu,
Olieri wagulu muyumbe. Olieri wagulu olialuwa. Aa, oyinza okuba oli soloti. Na yenge gulu weri kebera weri tunula. Ligamba eyo twateeka yo mukumi. Twateeka ya nayi musedobozi. Oyo wetuna ulirange dobozi liye. Bamalaika bonna banagolokoka. Nebateeka wo obukumi. Nebaziyiza akabine katajja. Gemakulu gesawe yo mwenda. Gemakulu ge okulwanira mu saawa. Otulo wetusinga okuwomera. Gemakulu ge okulwanira mu kisisimuka kino. Otulo wetusingira okubeera n'amaanyi. Ti omuntu agolokoka. Naye nga waliwo amaanyi amalala gawakana nago. Nga gakwata omuntu ne gaguzzaawo. Era nga ne kaakati awulira. Naye nga waliwo okubageyininga. Waliwo okwogerezeganya. Ng'oyogerezeganya n'omubiri gwo. Eri omwoyo nga gugamba genda osabe. Omubiri nga gugamba naawe olimba. Obudde buno bukyannyogoga. Linda muuka eddakiika endala nga kkumi. Naye ng'ekyo kye kukugamba okulindamu eddakiika eddala nga kkumi koona akikola. Olwo oyitiddeyo. Olwo ogenze. Nga waliwo olutalo lwe tulwana. Bayibuli egamba nti tadde abakuumi ku bbugwe wa Yerusaalemi. Temusirikanga. Kuliko ekiragiro. Temusirikanga. Emisana n'ekiro. Musaawe ey'omwenda. Musaawe ey'okusatu. Musaawe ey'okuna. Musaawe ey'okutaano. Musaawe ey'ekkumi. Temusirikanga. Tosirika lwaki? Kubanga enteekateeka ya Mukama ekyali ngazi eri obulamu bwo. Ne bw'oba okyasigazza eddakiika 15 nga y'ensonga lwaki oli mulamu mu ddakiika ze 15 eggulu likyalinamu assignment ey'obulamu bwo. N'olwekyo bwe weebaka assignment oba ogizinzeeko ojja tuuka mu ggulu. Naye bakugambe nti ekintu kye walina okukolera assignment gye walina okukolera mu ddakiika ze 15 yebadde kugwanyisa okuweebwa engule. N'olwekyo twegaganule tulwane. Twegaganule tubeere abakuumi ku bbugwe w'ekibuga. Mmwe abajjukiza ba Mukama temuwummulanga. So temumuganyanga kuwummula okutuusa lwalirinnya lwali okutuusa lwalinyweza n'afuula Yerusaalemi okubeera ettendo mu nsi. Ekibuuzo obulamu bwo bufuuse ettendo. Ekibuuzo ekibuga kyo kifuuse ettendo mu nsi. Ekibuuzo awo w'okolera ly'ettendo ly'ekifo ekyo kikyayita ettendo kwe kubeera nti bwe tuyimusa amaloboozi gaffe ne wakati mu katyabaga ne wakati mu pandemic eno egenda mu maaso etakuza abantu emitwe. Olwaleero tulaba speeches ez'enjawulo. Ng'abasajja be tutamanyidde mu arenas za kwogera. Ng'olwaleero balabika ku mizindaalo emabega w'emizindaalo nga babuukya kajjujijjuji w'ebibuuzo. Abasajja nga ba Bill Gates bali babuuza bajje be baba bannyonnyola ki ekigenda mu maaso so ng'ate waalibadde olowooza nti kyalibadde kiseera kyakukunya kajjujijjuji w'ebibuuzo yalibadde agenda eri basawo. Naye oba oliawo abasawo baababuuzizza. Yesonga lwaki ate bajjeyo kati bakukuba IT bebabuuza ki ekigenda mu maaso mu nnyonnyola ensi. Nabo ne bawa amagezi gaabwe balina amagezi ge bawadde. Ne bagamba nti tujja kwetaaga omukono gw'abasawo ogugenda okutwala ensi ku ddaala eriddako. Olw'ekyo ekigenda mu maaso olw'akawumpuli atambula bo we baogedde bagambe tujja kwetaaga omukono gw'abasawo. Naye eggulu ligamba nde twetaaga eddoboozi ly'abakuumi. Abakuumi abati be twateeka ku nsi bagamba ki? Abakuumi be twakasuka eri be twaweereza mu Abu Dhabi bagamba ki? Abakuumi abali mu UAE bagamba ki? United Arab Emirates bagamba ki? Oyo ye mukulowooza gwe mukulowooza gwo wagenda kuba kyeyo kubeera bulungi. Naye eggulu nga ligamba ensonga lwaki watuuka eyo wajjobeera eddoboozi erigenda okuteeka obukuumi ku kibuga. Erigenda okuteeka obukuumi ku nnyumba eyo kubanga Katonda alina plan.
Inti abo bobera nabo ni wankubadde beyisa mu ngeri ya kitujju, ni wankubadde beyisa mu ngeri ekulusanya, na yenga Katonda akimanyi ye gwe munnyu ogupreservinze obulamu bwabwe. Katonda akimanyi ye gwe musana, ye gwe tabaza, eggulu gwe lirengera, gye lirengera, negamba wali buli awali ettabaaza ne guyitawo. Akati abaganga kayita, si kya nsobi okuba nti osula gy'osula. Si kya nsobi okuba nti obeera gy'obeera. Si kya nsobi ne wankubadde awo w'obeera we wali omusamizi oyo, we wali abatakkiriza. Eggulu litaddeko abakuumi nga bw'oyinza okupozisioninga ettabaaza mu bifo eby'enjawulo. Ng'ettabaaza eyo w'ogitadde eri waggulu bamalayika bwe baba bayita banoonya liisa eryo ery'ettabaaza bwe liri. Gwe walowooza ente ekyakutwala mu United Arab Emirates wagenda kola kasente okomewo obeere bulungi, wagenda lwakiruyi lwa musajja oyo eyakumenya omutima, n'olwekyo k'ogenda okola sente zo okomewo olage nti naawe olina ky'oyinza okukola. Naye emabega w'okugendako, emabega w'ekigendererwa ekyo, waliwo ekigendererwa kya Katonda ekisukkuluma okukola obukozi sente n'okujja oteekewo okakayumba nga Katonda kutunulira ng'omunnyu, Katonda akutunulidde ng'ettabaaza egenda okupreservinga. Nti akati abagabe kanaaba kayita bagenda kutunuulira ettabaaza eyo bwenaaba baginengedde ng'eyaka, bwe banaawulira eddoboozi eryo nga ne w'oli tebakukkiriza wadde odiyimusa, naye olw'okuba nti yo Bayibuli etunuulidde state z'emitima gyaffe esobola nnyo okulaba nti ne wakati awo weezinze osinda mu kusinda okwo kw'osinda ly'eddoboozi erisinga okuleekaana mu bwengula. Bayinza okuba bataddeko ebirala ebireekaana nga ggwe ne w'oli tebakukkiriza. Bebuuza omuddugavu oyo agamba ki, ayogera biki? Bajja batega amatu ku lugirwo bawulirize bakette, bagamba ayogera biki? Naye ebyo by'oyogera eby'okusinda ebyo eggulu bye lyesigamyeko nti bwe tunaawulira eddoboozi eryo tujja kuwonya ekibuga. Bayibuli egambye nti ye Katonda temumuganya kuwummula okutuusa lw'alinyweza n'afuula Yerusaalemi okubeera ettendo. Famirizi zaffe ze tuvaamu. Ekyamagero Katonda kyakkoledde kwe kubeera nti bwe wali e Uganda tewalokoka, naye bwe wagenda okukuba ekyeyo, bwe wagenda mu Switzerland, bwe wagenda Denmark, bwe wagenda mu UK, olwo ate Katonda gye yakusisinkanya ekisa ekyajja okumutegeera. Nobeera nti gy'olokokedde, olwo Katonda ebigenderwa bye bigenda byezingulula. N'olwekyo yimirira awo waakutadde, awo ku zooni eyo w'ogamba nti nze nsula mu kiyaaye, erinnya bayitawo mu kiyaaye, naye eggulu litunudde nga ggwe ttabaaza y'omu kiyaaye eyinza okuyimira n'egamba Mukama, teeka obukuumi ku kibuga kino, teeka obukuumi ku kyalo kino, teeka obukuumi ku zooni eno, wabeerewo obukuumi mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Bagambye nti tetusirika abakuumi okutuusa Mukama lw'alinyweza Yerusaalemi n'amufuula okubeera ettendo. Mukama alayidde omukono gwe ogwa ddyo n'omukono ogw'amaanyi ge nti mazima. Siriwaayo nate eŋŋaano yo okuba emmere ey'abalabe bo. So ne bannaggwano ne bannaggwanga tebalinywa mwenge gwo nga basula ku midaala gyabwe ennyingiza yaabwe eri mu kayugumo nti ffe abaali baguzeeko ate tetukkirizibwa, tetusobola na kusobola kutambula lugendo kutuuka mmere yaabwe w'eri. N'olwekyo eri mu kubengerako, bizinensi zikubiddwa. Naye ffe abalwanyi b'essaawa ey'omwenda, abantu abalwanagana ne bulangiti n'ogisuula eri ng'eri munda olinayo eddoboozi erigamba naawe leka, weebakeye eddakiika, weebase bukeereye. N'olwekyo weebakeye eddakiika endala 15 olwo olyoke ozuukuke, naye ng'okimanyi nti kokkiriza ekirowoozo ekyo olwo oyitiddeyo. N'olwekyo njogera bino nga njagala kugamba zuukuse eyakugambye nti bwe ziwere onkoonerako. Genda munyeenye. Ate nkimanyi kino kyewuunyisa, muli mu nnyumba y'emu yakugambye nzuukusa, bw'omuzuukusizza n'alyoka ateekako feesi enkambwe ennyo n'agamba genda gw'osabe n'akusanga. So abooluganda, eno essaawa y'omwenda wane waffe twagituuma essaawa ey'abalalu.
eyabantu abakola ebintu ebitali bya bulijjo, eyabantu abakola ebintu ng'omuntu wakitunaga nti naye ekimulemesezza okubeera ng'awummulamu kye kyaki. Tuwummule ku grounds ki? Ettendo weriri, ensi erimu ettendo we twogerera, oba erimu akayugumu, oba erimu okweraliikirira, oba erimu okutya. Ng'abakulembeze batidde, a meeting ku meeting zituula, biragiro ku biragiro bijja, naye nga mu byonna oluli olutalo emundu we zitunudde zigamba tutaasa bulamu. Tuli ku lutalo lwa kutaasa bulamu. Eggulu teryagala kutaasa butaasa bulamu, neryagala litaase eriya zisonneza obulamu bwaffe. Nti we tuviira mu kiggala luggi kino, tunaagendo kivaamu nga wakyaliwo olugendo lw'okutambula olw'obulamu. Era ekyewuunyisa, kyatandika gye kyatandikira, kikomawa? Kikomawa kubanga buli omu yeesunga ti president ku luno bw'anaayogera oba oliawo anaagamba banaimuddeeyo ku mirimu. Abasomi nga bawuuminga era baabadde bawuuminga ne puroguraamu zifulumye, naye aga abange ebyo byonna byesigamye ku mbeera bw'enaabeera, ku mbeera bw'enaafaanana. N'olwekyo kyenva kkubiriza nga kugamba ti golokoka, twogere ne Katonda. Golokoka. Isaya 6:2 6, tusomye paka ku 9. Katonda yeeyamye n'agamba tajja kuwaayo bwe tunaayimirira, bwe tunaagolokoka. Ekisinga okuba eky'omuwendo mu sizoni efaanana bw'eti, nti amaaso gaffe tetugatunuuliza bya mubiri kye kyokka, tetugatunuuliza bya mirimu bya bulamu kye kyokka, naye tugatunuuliza n'olugendo lwaffe oluwanvu olw'obulamu obutagwawo. Olwo lukulu nnyo nga tulutunuulira, kyokka si lwe lwokka lwe tugenda okutunuulira. Olw'okuba tukyayambadde omubiri, Yesu yatugamba muli mu nsi naye temuli ba nsi. Ennwana yaffe endala, ensi nkugambye bali kujjayo abakugu bajje bannyonnyole. Nalabye jjuuzi Bill Gates nga ali mu lukiiko annyonnyole kyekigenda maaso, ne bamwokya kajjojijjojiwa ebibuuzo. Naye naawe ndowooza ye, naye ekibuuzo ng'ekkanisa, eddoboozi, embasse y'eggulu ku nsi, ffe speech bwe tuvaayo okwogera tugamba ki? Ffe twagala okubagamba nti wakyaliwo essuubi. Katonda waffe ng'akyatudde ku Nnamulondo. Esaala yange ku mulundi guno sisaba busabi nti coronavirus awone. Esaala yange najja upgrade nze ne njitwala mu rwemu endala. Neŋŋamba ti Bayibuli egaetugambye ti Katonda waffe ye Katonda adibye enkwe z'abagerengetanya. Enkwe z'abagerengetanya basobola okubeera abantu. Enkwe z'abagerengetanya esobola okubeera nga sitaani yabonyaabonya ensi. Enkwe z'abagerengetanya zikyanyiza okubanga virus ezizezeekozeemu omulimu ne zigamba tulumbe ensi. Enkwe z'abagerengetanya kikyanyizika okuba ng'embeera ekyuse bukyusi mu bwengula, eri mu bisowaani ebiri mu bwengula, nga bye bivuddeko omutawaana okubeera nti endwadde eskaletinga, endwadde ewakana n'abasawo kye bategeera, nga kiri mu atmosphere, nga kiri mu bwengula, ng'ekizibu kiri geographical, ng'ekizibu kiri mu mammozi, ng'ekintu kiri mu bintu ebiri mu nnyanja, ng'ekintu kiri mu ocean currency engeri bwe zitambulamu. So n'olwekyo prayer yange kyenva njagala gya upgrading, neme kubeera nalo minded nga ndonga ntunuide coronavirus, coronavirus. Ne bakusawo ne bavaayo ne bagamba nti kye bayita coronavirus kirimu categories, era kye bayita coronavirus categories ezo zizenga zibeerawo. Naye ekibuuzo ekinene, lwaki ene yeescalatings, lwaki ene stretches beyond the boundaries, lwaki etutta obulamu bw'abantu bangi obaoliawo okusukuluma ku lw'abalala? Kiki ekiri ekyenjawulo ekiri ku eno kyenva njagala okwesiga omukono gw'omuyinza w'ebintu byonna? Kyenva njagala okwesiga amaanyi agatalabika, amaanyi g'eggulu, amaanyi ga embase gy'empeereza. Yesu yayogera n'agamba tisinze yewaako obujulizi nzeka, naye ne kitanga mpeera obujulizi.
Ekigambo kimpeera obujulizi. Yesu yagamba nti senga mbadde njagala n'aliyisa region yalinwaniridde n'aliyisa ekibinja ky'abamalayika. So obwakabaka bwe tudiringa nabwo bulina endaba y'ebintu. Bayibuli etugambye Pawulo ng'asomesa n'agamba nti abooluganda entwalo zaffe si za mubiri na musaayi. Mu state gye tulimu entalo zaffe si za coronavirus ezikyekyokka. Entalo zaffe si za kiki, kubanga gye twatandikira batugamba nti omanyi kye bayita coronavirus kyava mu misota, omanyi abakyayina abo balya nnyo emisota, omanyi kyava mu nnyanja, omanyi ebyennyanja ebyo, omanyi kyava mu binyira, omanyi kyava mu mamuso, omanyi kyava mu nkima, abantu ne bajja mukyava mukyava. Omanyi kyava mu nuclear weapons, omanyi kiri mu reactions. Ebyo byonna njagala kuyimusa level yange njitwale ku level eyoyo ayinza ebintu byonna, eyoyo atunulira enkomerero ku ntandikwa, eyoyo amanya bwe bitandise ne bwe binagwa. Ensi esobola okuba ng'emanyi bwe byatandika naye teri sure bigenda kugwa bitya. Okutandika kwangu naye wakati awo you are stuck. Baba badde ku control, kubanga olw'okuba nti area ekintu kino mwe kigolokokedde kijjidde mu area ya health, area ya byabulamu. Noolwekyo obwesigwe bwaffe ng'abatudde ku nsi ng'abambadde omubiri busoose kutugamba abange mugende eri abasawo mubabuuse kiki ekiri okugenda mu maaso. Naye buli wabaddengawo massive death, abasawo bulijjo babadde beebuuzibwako ne mu biro bya Musa. Mujjukira abooluganda, mu biro bya Musa we waagolokoka ekiseera ngaka kino nno kyali na kiragiro kya Kabaka nti abaana abalenzi abaali bazaalibwa nga balina okufa. Naye Bayibuli egamba nti Kabaka yayita abasawo n'abagamba mugende muntu muntere mu nkola assignment. Abasawo bwe bagenda okuteeka mu nkola assignment, Bayibuli egamba nti mu bo ne mubaamu abaali batya Katonda. Bwe baali batya Katonda ne batakola nga bwe baalagirwa okukola. Mu ne bajja ne bawa obujuzi ne bagamba naye Mukama waffe abakazi ab'Ebbulaniya bwe tubatunuulidde enzaala yaabwe yanjawuloko. So twagala eggulu, twagala speech eyo egamba nti bano bwe tubatunuulidde balala, bano ekirwadde bwe kinaaba nga kitambula kibeeka abantu be kituukako kigambe bwe tutunudde nga tetunayingira musaayi gwabwe tulabye nga bano balala tebayingirikika tebattika. Twagala Bayibuli erina ekyawandiikibwa kiri njakikuwa kiri mu Zaakaliya sura ya kubiri nga Katonda yeeyamanga agamba nti ku mulundi guno ŋŋenda kubeera olukomero olw'omuliro eri Yerusaalemi, ŋŋenda kyetooloola nga tekikyaliko bugwe wa matafaali, ku mulundi guno nga kiriko olukomera naye nga lwa muliro, nga Katonda mwene lwe lukomera lwakyo. Eyo ye lwemu ze tugendamu, abasawo nga kibalemye, abasawo ku mulundi guno nga kibazitoweredde. Juzi nali mpuliza President Trump ng'agamba bange tutwetaaga ventilators. Tonight nabadde mpuliriza omusawo omu omukugu mu nsi yonna ng'agamba now there is a problem with the ventilators. Ensi weeri temanyi emanyi bwe kyate yalaba nga kitandika naye temanyi gye kigwera. So yenva njagala okwala uzinga, kyenva njagala okugolokosa omuyinza w'ebintu byonna, kyenva njagala okulinnya okwambuka mu remu ey'ebyo ebitalabika. Bayibuli egamba nga tetunuulira ebyo ebirabika wabula tutunuulira ebitalabika, kubanga bino ebirabika bya kaseera katono bitulimba. Tuba tulowooza tukola kino ogenda okulaba ng'omutawaana guva ku kintu kirala. Oba olowooza kammalirize kino nga kiri kiva walala. Eggulu lyo lina abiriti eyo. Bayibuli kyeffe tugamba nti abanga maaso temugateeka kubirabika naye mugateeke kubitalabika.
Tugenda murwemwe yeyebitalabika, twagala kwakowola amanya gagatalabika, agayinso kwate ekintu ekigo yensi nga kati kumulundi guno kijabika kikyekwese, kubanga abasawo bwe baba webali n'obukugu bwabwe ne mu magezi gabwe, lwaki abayitale bafiira ku reti kwe bafiira, lwaki aba Spanish bafiira ku reti kwe bafiira, lwaki aba America bafiira ku reti kwe bafiira, nge basingama lwali n'amakugu agamanyi. Lwaki death rate ziri waggulu mu mawanga agatusinga okubeera ne health systems? Lwaki ziri waggulu? Nalwekyo kye kiseera tuyimuke, tugolokoke, twogere ne Katonda, twogere n'omuyinza w'ebintu byonna, tumugambe Mukama kye kiseera okombatinge, okyuse. Essaala gye tugenda okusaba mu ddakiika zino gw'amaze okuzuukuka si ssaala ya kwegayirira, ssaala y'abalwanyi, saala y'abakuumi. Ebyomukuumi biba birala, ebyomukuumi birala. Bw'alengera kayi mu Isirayiri bazimbanga ekintu kye bayita ekigo, ekigo gwabanga munaala, omukuumi gwe bayita watchman, Bayibuli gweyita the seer. Omulabi yalinnyanga ku kigo ekyo waggulu, bwe yakirinnyangako n'afuna obusobozi obulengera omulabe ng'akyali wala, nga ffe ababa basigadde ku ttaka tetusobola kumulaba. Oba oyagala okukiraba, ojja kiraba mu Bassekabaka ekyokubiri, ekiseera Kabaka Akabu we yali alumba ng'agenda okulumba Kabaka eyali ng'agenda okulumba Akabu, wabula Jehu. Jehu bwe yavuga amagaali ng'agenda mu nnyumba ya Akabu ng'agenda okonfrontinga gwe bayita Yezebeli, ekiseera ekyo Bayibuli egamba tikabaka n'agamba omulabi linnyo otubuulire ki ekigenda mu maaso. Bw'agenda okulinnya ku munaala n'agamba nengera amagaali agajja ne sipiidi yaago gajjanga ag'omuduumizi ono omusajja omuzibu ayitibwa Yeku. Bw'amala okubategeeza, Mukabaka n'atuma omubaka agende abasisinkane, n'agenda okulaba ng'omubaka gw'asindise omubaka nga takomawo. N'agamba omulabi ki ekigenda mu maaso? N'olwekyo njagala kugamba muganda wange gw'agolokose mu ssaawa eno ey'omwenda, ye gwe mulabi, gwe mulabi wa famire yo. Bosi balokole, sapule baziyiseemu naye tebalaba nkyukakyuka, akasente ko kagwawo bugwi, ebyetaagisa byo tebisaze ku sipiidi. Naye gwe mulabi waabwe, babuuza ensebuuza abange ki ekigenda mu maaso? Wakitawa mwabali ku munaala waggulu mulaba ki? Nagamba ndaba sipiidi yo yajja n'amagaali ge, sipiidi kwe gatambulira gatambula ng'amagaali ga Yehu. N'amanya nti akabi katuuse, ne baweereza omubaka omulala ne bamubuuza ababuuze muzze mirembe. Bwe batuukayo kaomula ne bamubuuza gwe basindise nti mirembe ki ng'obubi bwe butyo bugenda mu maaso? Bamukwana ne bamusuula ku mabega w'eggaali. N'omanya ti akabi kagguse. N'olwekyo omulwanyi, omukuumi, ebyaffe birala, ennwana yaffe endala, enkwata y'ebintu ebandala. Luba lutalo kuba kujjayo byakulwanyisa, kuba kulinnya mu rem endala. Ng'ate rem eyo Pawulo atugambye si ya mubiri na musaayi. Naye ekyobuvumu kye tulina kye kino nti newankubadde sirya mubiri na musaayi ogugenda okutunula mu micro, mu micro gundi eno bagiyita batya microscope, balaba obunene bwa virusi, omanyi bwe tugiraba erabika ng'eriko engule, olaba olwayo bagikoze eryawo eringa erimu obutungulu, erimu erimu obuntu obugivaako bweti, yonna eringanga otusundosundo zunti, waliwo akasunda akeetoolodde kasongodde songodde. Eyo micro gundi bwetyo kyesobodde okulaba ekyo kyeraba. Naye tulina reme endala esobola okutegeerera ddala kiki ekigiwa amaanyi, kigiwe kiki ekiwadde obuvumu, lwaki kiki ekyo ekitambula. Bwe tumala tukitegeera, olwo nno ojja kulaba ebintu bwe bikyuka, nga ababadde emabega waabyo, ababadde bafugiraako emikono bo bamaze okuwanika, bagamba tetutegeera kigenda mu maaso. Kye kiseera abantu bafune eddoboozi eriva eri ekkanisa nga ku mulundi guno lyadivayizinga, nga libagamba nti abange mugende mugyeyo setilayiti gye mwateeka mu kifo bweti,
Ti, kubanga, satellite yeyo, yereso kwa kenyo, omusana negwaka mumazi. Amazi we gali yakitinze, nega producing a virus, eno jetuita coronavirus. Eyeria abantu. Ha, awo koze vera bise. Ulo solution ziba zifuse za dala. Ulo tuba tugenda kufune chuka chuka, mubigenda mumaso. Economy zikomewo, emirimu gy'abantu gikomewo. Obulamu bukomewo munnomo. Tuleme kugamba bukami, mukama obulamu bukomewo munnomo. Nega Katonda abuza, mumanyi ekigenda mu maaso. Ate era ffe abali mu arena eno, mureme eno eraba ebitalabika. Mureme eno ekozesa ebyokulwanyisa ebitali bya mubiri na musaayi. Tusobola nnyo okumanya ne tutegeera nti abange ekyo kye tubadde tutaddeko emizinga, mukama waffe atugambye mukireke kitambule kubanga kiri mabega wa kuteesa kwange. Ha, olono tuba tukyusiza ntumanya nti tuli kulwana gana mukono gwa Katonda aonga tuddayo mu mpuku nga tudda tukola kyatugambye nti abange mwekwekeko okutuusa akabi kano nga kayise. Naye toyinza kwekweka mwekwesi okutuusa nga lada aziza fezo omwoyo ze ziweereza signo ng'obwakabaka bwe buweereza. Lwaki toyimira ku magulu go? Ne tulwana, ne twogera n'eggulu, ne tukonkona, ne tubako bye tuyuza mu nsi etalabika. Tujja gonjola embeera eya coronavirus. Katonda sirema mugulumiza na kumwebaza okugamba kwebaza olwa Uganda, olw'ekibuga kyange, olw'okubeera newankubadde wabaddewo imported cases ez'ekintu kino, naye Katonda akyakikonteininze. Buli kiseera mba ntunulayoko indabe keseezi ze Uganda ziri zitya. Mulimu beba identifyinze bo bakyali balamu nti bakyali balamu. Netambula wiki esooka nga balamu, netambula wiki eyokubiri nga balamu, tulimu yakusatu balamu, tukute eyokuna bakyali balamu. Ng'ekitiibwa tukikwata nga tukiddiza eggulu, olwo nga tuyimirira nga tugamba nti obuvunaanyizibwa bwaffe si bwa Kampala, si bwa Uganda kyokka, ate amawanga malala. Kubanga Uganda gwanga eririko okuyitibwa. Okuyitibwa kwaffe kwe kubeera nga tupreservinga, nga tutwala ekigambo eky'obulamu eri amawanga amalala. Olw'emizinga gyaffe nga tugitumbiisa, nga tugamba mukama nga bw'otadde sseŋŋenge, nga bw'otadde bugwe ku Kampala, bw'otadde bugwe ku Uganda, olwo kati tugenze ku rem ya East Africa, all East African countries, leka kisizinge. Nga tuteeka emizinga nga tugamba ekibadde Tanzania kisizinge, nga tuteeka olukomera ku East Africa, nga tulumba Africa yonna twagala efune coverage ey'omuliro ogw'omwoyo okuziyiza ekintu kino. Katonda ayongere ku temperature ey'omuliro gw'olukomera gwatukuumisa. Buli kyonna kijja kusaanuuka. Mpulira nga tuteekeddwa kutambulira mu rem ya muliro, omuliro ogwo ogwokya, omuliro ogwo ogumerengula. Katonda ekikoomi, bw'aba Nebukadduneeza omwana w'omuntu yasobola okuma ekikoomi n'akikubisaamu emirundi musanvu. Katonda waffe Bayibuli gweyogerako nti Katonda waffe gwe muliro ogwaka. Our God is a consuming fire. Tasobola kulinyisa temperatures za muliro n'abaako byasaanuusa, nga tewali virus esobola kuyimirira, nga tewaliwo disorganizations esobola kubeera mu atmosphere, nga tewaliwo kintu force eyo ereetedde obulamu bw'abantu nga bukoma esobola kubeera ng'ezikira. N'olwekiva nkugamba situ eddoboozi lyo, omugambe mukama yimusa omuliro, omugambe mukama linyisa ku temperature y'omuliro ogw'omwoyo, temperature y'olukomera olw'obwa Katonda olukuuma ekibuga kyange, obukuuma eggwanga lyange, obukuuma baganda bange abali ebweru wa Uganda, abali mu mawanga aganyingirigisiddwa, n'abadde mpuliziganyako n'emikwano gyange, abamu bali Italy nga bagamba munnaaye ffe twayingira dda mu bisenge tewannabaawo kaseera ka kufuluma, n'abadde mpuliza abali e China, abali China nga bagamba wange eno tuli mu kanyigo. Lwaki? Kubanga nabo n'aba China batutunuulira bagamba nti ekintu kino kitambuzibwa bagwira
kusira norecho kati na watansoba mistreatinga chemfa sagara kusirika chemfa njagara kutwala nge chigambo chino chikulu chagame ntadaba kumi kubugwe wa Yerusalemi tebateke dwa kusirika chemfu degamba yimuse dobo zirio oyogerene katonda sirwa kuchalo chochoka wobera sirwa kuba nyumba yochoka na yetu jibikuli dwa tekatonda wafegwe muliro guocha atonda yimuse remu yomuliro eyambuke muse yomoyo edilingenevi ebitalabika edilingenevi abasabwe ebibale mie edilingenembera elabikange zibu wade katondo muyinza webi intubiona yegwe gwetwe sise ai katonda yegwe gwetwe siso muyinza webi intubiona Bayibuli egambye yegwe katonda omuliro gwokya yegwe katonda omuliro gwokya yegwe katonda omuliro gwokya watulaga kulevo y'omuliro yasoka Bayibuli nga bwesomesa mu kitabo ky'okuva essuula ey'okusatu te Musa yali atambula ng'atwala endiga za Yesiro naye wakati ng'atwala ekisibo agenda okulengera n'alengera ekisaka nga kikutta omuliro Bayibuli egamba n'akyetoolola n'akyetegereza sirwakuba nti gwe mulundi ogwali gusose okulaba ebisaka nga byaka kubanga ebisaka by'omumalungu kimanyiddwa nti byekoleza byokka naye kino kisaka kyali kirala omulunzi kwe kukyetoolola omulunzi kwe kukyetoolola agendo kyetoolola nga kyetooloddwa omuliro naye nga tekizikira mukama twogera ku muliro ogwo omuliro gw'eggulu omuliro oguli unique omuliro ogukola ebintu ebitali bya bulijjo nga weguli nga gwokya nga bino ebirabika n'amaaso birabika tebisirira naye nga mu nsi y'omwoyo waliwo ebyo ebitalabika n'amaaso nga byo byokyebwa nga byo bisirira Bayibuli egamba nti Musa n'asemberera n'asemberera ekisaka eky'omuliro ekisaka eky'omuliro nekivaamu eddoboozi Yesu twetaaga eddoboozi eryo twetaaga eddoboozi eryo eryogera mu mbeera enzibu eryogera mu bintu ebitabuse eryogera eri bakama baffe eryogera eri gavumenti gaite ryogera eddoboozi ery'omuliro mukama kyeva tusaba yimusa rweme y'omuliro golokosa rweme y'omuliro omuliro gwa Katonda gudiringe with the cosmic powers gudiringe with the cosmic world gudiringe nense yetalabika gudiringe with the unseen forces gudiringe with every plans of the devil gudiringe with every force that has ridden from the heads magombegege gudewo magombegege tambula kufa kwe kuita Jehova saba mukama yanukuza muliro katonda omulamu yanukuza muliro mumbeera eno yanukuza muliro ayo muyinza bw'ebintu byonna leka temperature yagwa erinnye esukulume kwego gwali mu kisaka kya Musa esukulume kwego gwali ku kisaka ekyo otutwale ku lweme endala gy'oyogeddeko mu kitabo eky'okuva n'ogamba katonda waffe katonda w'obuggya katonda waffe is a consuming fire katonda omuliro ogwokya katonda omuliro ogwokya ku lw'ekibuga kyaffe katonda omuliro ogwokya ku lw'abannayuganda katonda omuliro ogwokya lw'abaganda baffe mukama lw'abannayuganda bali e china lw'abannayuganda bali e uk abannayuganda bali mu amerika bannayuganda Yesu gasina lwanira birala isoka kulwanira gwanga lyange isoka kulwanira Uganda banga bwe butuze bwompadde mawanga manja amalungi mawanga manja gaga amagaga naye Uganda gye wampa kale zisobola kusirika kulwa gwanga zisobola kusirika kulwa Uganda oyo muyinza bw'ebintu byonna lwa Uganda golokosa omuliro Yesu golokosa omuliro mukama golokosa omuliro mulokosa omuliro katonda weje okulinya mu lweme etalabika okulinya mu nsi y'omwoyo okulinya ayi katonda wejesa okulinya nga gwokya okulinya nga kulya mukama nga gulya omuliro nga gulya omuliro nga gutambula omuliro nga gwetolola omuliro nga guzikiriza omuliro nga gwetusaba omuliro nga gwetusaba tuyimirira nga abakuumi abakuumi b'eggwanga tuyimirira nga abakuumi abakuumi b'ebibuga tuyimirira nga abakuumi abakuumi b'amayumba
abakumi bebyalo abakumi bebitundu nga tugamba Yesu omuyinza w'ebintu byonna gwe yalinnya mu ggulu n'otuula ku mukono gwa ddyo ogwa muyinza w'ebintu byonna n'ogamba bwe tulikiriziganya ku nsonga mukama erikolebwa betulisaba ekintu kyonna mu linnya erya Yesu Bayibuli egamba kirituweebwa Bayibuli egamba kirituweebwa mu linnya erisinga amannya gonna lekozeketaya lebakayandarababa lekozeketerebaya kyekiseera abakuumi b'ekibuga abakuumi ba Yerusaalemi abakuumi abakuumi abateebaka abefiiriza obuliri bwabwe abefiiriza bulangiti zaabwe ayo omuyinza w'ebintu byonna webagolokokera webagolokokera okulwala Yesu webagolokokera kitange webagolokokera ayo omuyinza w'ebintu byonna weleerewo omuliro oguyita omuliro ogwokya buli virus omuliro ogwokya in the atmosphere in the atmosphere king of glory introduce a fire my God introduce a fire in the realm introduce a fire in the atmosphere my God a higher level fire a higher level temperature Yes, omuyinza w'ebintu byonna ikwegaide katonda omulamu ikwegaide katonda weje ikwegaide katonda w'amaani Yesu golokosa mukama omuliro gwake Yesu omuliro guyite omuliro ogwo ngulaba mu kitabo kya bassekabaka Bayibuli egamba nti omusajja Eriya bwe yatuula ku lusozi abasajja 15 ne bamulumba okuva mu bwakabaka nayimira n'agamba bwema nimuweereza wa katonda bwema nimuweereza woyo ali waggulu ennyo omuliro guve mu ggulu gubookye bwe gutyo ne gukka ez'ennimi ez'omuliro mukama ze tuyita mu konfusioni si gy'erimu mu kavuya ye katonda weje mu bulimba obuyitaŋŋana mu bigambo ebikwatagana n'ebitakwatagana Yesu yanukula n'omuliro mukama yanukula n'omuliro katonda wange ikwegayidde muganda wange tosirika mugamba omuliro gwake gamba omuliro gwokye ayi katonda w'ekisa nsaba oyongera kumwemunya omuliro kabaka wa bakabaka in the atmosphere bwe babanga virus etambulira mu mpewo esiriire nga tenatuuka ku muntu yenna esiriire nga tenabako gwekwata wonna wetambulira leka omuliro ogwo mukama nga guyita gukombe ku buli kintu batulaze ne batugamba bweno vayirasi bwenkwata ku kintu kwekutte kwesigala isabye omuliro gw'eggulu gugende nga guyita nga gulongosa ekibuga guyite ayi katonda nga gulongosa ebizimbe nga gulongosa enguudo nga gulongosa amayumba omuliro katonda w'ekisa omuliro nga gwaka leka gusirire leka gwokye leka gwokye muganda wange tobongoota lwakiri saba ngaotambula tambula saba ngaotambula tambula tukolenga bwe twakolanga bwe twalinga ku ssomero nga tulina ebibuuzo bye tusomerera okuyita lwagolokokanga okusoma ebitabo byaffe otulo bwe twajjanga ne tujjayo ebbaafu ne tuteekamu ebigere ne tusaba ne tujjayo ebbaafu ne tuteekamu ebigere byaffe nga tulwanagana n'otulo n'ekiseera kye tulimu owange gwe omutunuulizi omukuumi w'ekibuga omukuumi w'abaana bo ye gwe mukuumi w'omwami wo ye gwe mukuumi wa mukyala wo tosirika tosirika naye lwana tosirika naye saba gw'ogamba mukama kiziyizibwe kiziyizibwe mu mirandira gyakyo gyekyafubutuse mu nteekateeka yonna eno enteekateeka namutayika eriko omukono gwa sitaani every sulfuric powers buli maanyi gonna agalika amaanyi ag'emagombe agalika amaanyi ag'ekizikiza buli saddaaka ebadde waayo saddaaka ze bateeseteese okutunda ensi mikono gya sitaani okutunda ensi mu mikono gy'amaanyi amalala ayi katonda owegye golokoka oyanukule na muliro golokoka oyanukule na muliro okutataaganya okujulula buli nteekateeka buli nteekateeka buli nteekateeka buli nteekateeka etuula
eriyechamba eteka teka ezitule magombe eteka teka ezitula mu secret places abana babantu je batatuka abana babantu je bataiza kumanya abana bakatonda je bataiza kutuka dujulula meeting seso deita nimi esomuliro beta bolt sesomuliro. Yeah. How I pray, my God, you open up the arsenal, the arsenal of God, the arsenal of God, the armor and the weaponry powers of the heavens, the bolts of fire, the bolts of fire, let them be released in our planet, my God, in the heavens, my God, in the atmosphere, King of Glory, to cut down, to consume the forces of evil, the forces of death, the forces of wickedness, every plan. I don't mind who is behind it. I don't mind who is up about it. But I pray in the capacity of him that called me to stand in a time as this, to combat catastrophes. Oh my God, Leko Zeketaya, Liplo Koyanda, Lebo Koyanda, Rimo Koyanda, Leko Zeketaya, we change the direction of the flow of matters in the spiritual realm. Rangiria Chuka Chuka, the arrangement. Oh my God, I pray, disorganize them, disorganize wicked plans, wicked forces, disorganize them, we undo in the name of Jesus, we command it to undo, Leko Zeketaya. Do you use a network yacho? Do you use a network yacho? Do you use? We disorganize the agents of the devil. We disorganize their meetings. We disorganize their arrangements. We uproot the spirits of evil that have taken over people's lives. Devil, you have no power. Devil, you have no right. Leko Zeketaya, you have never created anyone. You have never created anyone. You have no right over people's lives. Sitani toli na voyensa. Totondaga kumoto. Totondaga kumoto. No reju chifankula gira. Okujenga loso. Kumula mubawa na babantu. Okujenga loso. Kumula mubawa londe ba mukama. Okujenga loso. Nangiri omuliro. Pito omuliro. Pito omuliro. Yes, omuliro. Yes, omuliro. In the entire globe. In the entire planet Earth. My God, fire. May you answer with fire. May you answer with fire. Disorganize those secret meetings in the cosmos world, in the satanic world, in the dark world. Jesus, let your fire move. Let your fire flow. Let your fire move. Let your fire flow. Let your fire be increased to higher levels, to melt. Yes, Mukama, Mimi Somuyo say younger. Gazisanus. Hey, will you take a Namutaika? Every scheme of the devil. Take a Namutaika. Take a Namutaika. Hey, a frame of Gumbe. Do you come away to me? Do you come away to me? Yeah, in the other river, the Musi Evitalavica, Evitalavica Namaso, Jayo, you must sit the Mosia, Yetabu Simulio, Jejokuran Sacholunaco, Jejokuran Sachatuate, Lankiri Omulio, Mubana Fe, Mulukubulugule, Mubana Fe, Mulukubulugule. Yes, Omulio. Yes, Omulio. Mukanaka Silica. Gabo Tokota. Gutandiko Kulinya. Gutandiko Kwambuka. Enimizabo. Zizo Zirinya. Mulinieri Ayeso. Kuchenganga. Jeba Wadamania. Neti Jabatabatan Natuma. Neti Jabatabatan Nayuga. The
bananiminga bakayanda le bakayanda baba. Fathers of evil, be consumed. Bosses, mutobulimba. Spirit of lies, be consumed by fire. Be consumed by fire. Spirit of lies that are perverting people, that are diverting people's minds. Lamba kuyanda, le kuzeketaya. So, I command fire. I decree fire in the name of Jesus. In the name of Jesus, we attack in the nations that have already been hit. Lord, we are decreeing as watchmen. We are decreeing now. We decree as watchmen. They have a food deba mala. Aba food deba mala. Umusayoku yise kumala. Umusayoku yise kumala. Ayajile wa malaika. Mokeku wengula buno. Mokeku useno. Mokeku wengula. Nebili yu yomulilo. Nebili yu yomulilo. Baibli yu gira negamba. Nindeba malaika. Iri atute kuchoto. Na kwa teri anda. Iri afa muchoto. Isababa malaika mekulo. Bakwata manda gomulilo. Bagamase kuwengula wensi. Bagamase kuwengula wensi. Aba, mukama wagwa muliro. Yes, omuliro. Katonda omulamu omuliro. Yes, omuliro. Yes, omuliro. Gwoche buli ndwadde. Sikona virus yeka. Naye na buli kansa. Sikona virus yeka. Naye na buli. Na buli chronological disease. Na buli force of the evil. Yes, indeed, Kashandara, Kasendiri, Omlido, Lido, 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 Koreza, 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 Lido, Koreza, Lido, Koreza, Lido, Eriamawanga, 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 Lido Kuruna, Luzikrizi, Lido Kuruna, Luzikrizi, Lido Kuruna, Luzikrizi, Mulambaba Nababan, Mulambaba Nababan, Mulambaba Nababan, Molina, Yesu Kusomana, Katonomram, Komania Gomo Yomotoko, Chirichora, Lido, Munda. Kazimu Musawenu, Batuingir Sawe, Yakumi Mukama Bakama, Batuingir Musawenu, Kabaka Bakabaka, Abasajana Bakazi, Molinaria Yesu, Abari Masoga Mukama, Abukamuini Day, Masoga Mukama, Abal Kamide, Gabakaba, Abafukamide, Gabasinda, Omolito, Kwe Yungere Pukama, Kolezo Molido, Omolido Go, Omolido Guake, Omolido Guake, Omolido Guake. Munyumba yo mukama obisenge byumba yo gusukurume mulinya lya Yesu gusukurume oruja gusukurume bisakati gukwate ebyalo wabire amalobozi agabasajja n'abakazi abakaba mukama abasinda mukama abakaba ku lw'eggwanga abakaba ku lw'ekitabantu mulinya lya Yesu okufa ekw'ekirindi ekiro kya ero omuliro gukowole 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 Mokao charging, we Omoyo Motokovaku charging, Omoyo Motokovaku charging, Molinare Yesu Christomana, Katomdom, Mamaya Gomo Yomotokovu, and Esawa Jetuingi Demu, Esawe no Mokama, Lecom Lirogo, Abakumiba Bugue, Abakumiba Bugue, Abakumiba Bugue, Ai Mokama, Amasoga Fagomo Yogarabe, Amasoga Fagomo Yogarabe, Amatuga Fagomo Yogarabe, Wabere, Omoyo Motokovu, Omoyo. Motokovu, Omoyo Motokovu, Molinaria Yesu, Molinaria Yesu, Wamerewe Songa, Yosamida, Esonga, Kuruamawanga, Kurobram Babantu, Etaneza Samye, Okumire Chirindi, Okuruamawanga, Abantu Gabafa, Ekumine Kumi, Momoli Dakika, Momoli Sawa, Aikatunda, Molinaria Yesu, Bana Sayansi, Babalida, Babalida, Molisawa, Pirimun. Bafulumia bafude mubirindi katonda wange gate wachaliwo kuzika gate wachaliwo kunazamirambo gate wachaliwo katondo wegulese mukaba gororo
omukonogo walolo omukonogo ziza ziza malaika wokufa atambulira kubawanga malaika wokufa atambulira kubibuga malaika wokufa atambulira kubulimu lyango gwegwanga kubulisalo salo za mawanga kulibibuga bya mawanga mubisawe bikuru muri yali ya Yesu mumayumba gawe mumayumba gaba kabaka mumayumba gaba presidenti mumayumba gaba kugu muri yali ya Yesu omwana akatondo mulamu tuziza tuziza gabalabi tuziza ye zizo kufa omukono gwa mukama wegatena fe muri yali ya Yesu omwana akatondo mulamu ekiro kya lero atusaba leko omuliro weyongere katondo wegoro Buli awabadde okuteesa mu nkiiko z'emagombe mu nkiiko z'abasamize mu nkiiko z'abalogo mu buli eriya yonna intelligence works ez'enseero ng'abasomeddwa naye tulagira intelligence y'eggulu mu linnya lya Mukama bamalayika abatunula waggulu waiwe gw'amawanga waggulu w'ensi yonna mu linnya lya Mukama yeriyo reize z'okusaba zigolokoke Mulinya lya Mukama, mulinya lya Yesu, wabeerewo abuli nyumba, wabeerewo Mukama, mu buli ggwanga, mu America, mu Australia, mulinya lya Yesu, mu Bungereza, mu Buwarabu, ng'eriyo abasaba, mu Middle East, eriyo abasaba, abasajja n'abakazi, nga bafukamidde, abaana abawala, nga bafukamidde, abaana b'obulenzi, nga bafukamidde, wabeerewo connection. Connection of the heavens. Abaulira abakaba, abaulira abasinda. Abaulira. Kuledomozira mukama. Urabasaja. Nabakazaba kumiwa bugwe. Abaimira. Mosawe yopenda. Abaimira. Mosawe yakome. Abaulira. Abaimira. Gabaiteguru. Abaiteguru. Okuzikiza. Echitabantu. Okuzikiza. Nabuliena. Eyale mabega. Worukweruno. Mulinyare Yesu. Kristo omwana akatondo bulamu ng'ayambadde omubiri nga balina ebigendererwa ebyetaagisa bwe kiba nga tekiri mu mukono gwa Mukama naye ekiro kya leero tukimalamu amaanyi tutabulatabula enkwe z'omulabe tutabulatabula enkiiko zonna ezitudde wansi wese ezitudde mu bibuga mu linnya lya Yesu Kristo amagezi gaabwe tabula ennimi zaabwe baleme kutuukiriza bye bateeseza eri eggwanga lino eri amawanga gano eri obulamu bw'omwana w'omuntu katonda gwe yeetondera mu kifaananyi kye kye tuva tumirimidde ekiro kya leero nawali eddoboozi munda muffe erikowola omutonzi waffe erikowola omuyinza w'ebintu byonna mu linnya lya Mukama omwoyo omutukuvu oyo eyatulekerwa oyo alumiriza ekibi alumiriza omusango n'ekibi lumiriza abantu bano katonda w'eggulu n'ensi mu linnya lya Yesu omwana akatonda omulamu abadde besigamiziddwako olw'okulowooleza amawanga abadde besigamiziddwako olw'okuteeseza ensi nga balina ekigendererwa ng'ekyaliwo ku munaala gw'e Babeli ayi Mukama balinye bategeerere ebirowoozo by'abantu bategeere engeri gye banaayunga eseno okubeera ensebo mu linnya lya Yesu Kristo omwana akatonda omulamu mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu ojjudde ekisa ojjudde okusaasira sigwa otugambye abajjukiza ba Mukama temukoowanga okutuusa Yerusaalemi gyefuuse amatendo ekiro kya leero omuliro koleesa omuliro munda muffe mubeeremu abasajja mubeeremu abakazi abanaakaaba abanasinda olw'eggwanga lyabwe olw'amawanga gaabwe olw'ensi yonna ayi Mukama olwa China olwa Libya ayi Katondange olwa South Korea olwa North Korea mu linnya lya Yesu eriyo abakazi abakaaba eriyo abasajja abakaaba eriyo abasinda eriyo abajjukiza ba Mukama abamugamba Mukama totuleka abamugamba Mukama totuleka otusiikirize n'omukono gwo ogw'amaanyi gusiikirize enseeno obukiiko bwaddyo obukiiko bwa kkono amambuka n'amaserengeta
Ya rapa kasenderere rama mama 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 ya rama mama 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 ya rapa kasenderere wabere yo muliro wabere yo connection ekuru ya rama kasendere mama mama ya rapa kasenderere saba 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 o muliro go okubera okwa katonda eliensero okubera okwa mukama eliamawanga okubera okwa mukama eliyebibuga okubera okwa mukama olwesara olabasajja n'abakazi abagolo Koka, Mosawe Yomenda, Abagoro Koka, Mosawe Yakome, Abegatanafe, Marinaria Yesu, Ayomo Yomotokomo, Eriobo Gorokosa, Mosawe Nomokama, Wabedewe Choto, Echitazikira, 24 hours, Aikatundange, Ayom Lokoziwafe, Ayamanigafe, in every minute, in every second, let there raise, let there be a man who will stand, let there be a woman who will stand from now until then. Rasekezenderere Rama mama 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 Moringa liyamu kama Motrillions Eze guangalino Eze amawangagano Eze nsero Wabere yama sajamu kama Okoleza komunilo Oruo kuimidila Okomia Ete kateka za setani Okukomia Echikoze magombe Okutabula tabule nimizawe Okutabula tabule nimizawe Mulape setani Echikozo nam Zisatururwe Mobibuga Zitasus Saturue, Mumawanga, the Saturue, Moringaria Yesu, Eriava Krembeze Mamawanga, Ababa the key of this story, Ramaka Sendere, Rimama Mamma Mamma, Saba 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 Saba, Tokoa, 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 Tosirika, Tosirika, Tosirika Musajagwe, Toeva Kirakuma Vivi, Toeva Kirakuma Vivi, Goloko Imidide, Goloko Imidide, Goloko Imidide, Moringaria Yesu, Omanaka Tonuram, Esawero, Waliava Goloko Kamawa. Waliaba goloka mawanga waliaba limo nyumba mama yumba gabenga basinda waliaba limbuga byabenga basinda waliyo wabereo chain of intercession wabereo chain of prayer wabereo in the whole universe in the whole world mulinga lya Yesu omana akatondo balam mulinga lya Yesu omana akatondo babo erinya lyo chigo cha manyi abatuko badukiromo ne baona mulinga lya Yesu chigo cha manyi Gocha mani, Eriama Yumba Gafe, Eriaba Navafe, Eriava Gangafe, Eriama Wanga Gafe, Moringaria Yesu, Omanaka Tonumam, Wabere Yabasaja, Wabere Yabakazi, Abaimira, the Kaulinwe, Edobosi, Monseyo Moyo, Eri Joininga, Nanerebera collected, Neguro, Omoyo Motokovoya to Yunga, Omoyo Motokovoya to Yunga, Omoyo Motokovoya to Yunga, Wabere, oh, and Police Gandeo, Monseyo Moyo. Moringaria Yesu, tusanyalaza obwakabaka setani, tusanyalaza amagezi gaba gezi gezi. Moringaria Yesu, ngatuyimiride n'omutonzi wafe, atuyimiride yeri yabo yayimirira n'agamba katonda oyo gwenyimirira maaso ge. Moringaria Yesu Kristo, omwana wa katonda mulamu gwenyimirira maaso ge buli ssaawa y'omwenda mu nsi yona. There is watchmen who stand in this hour. In every minute of every hour, in every second of every hour, in every drink of honey, Rasekesen, Rima, Mama, Mama. We sabide, obero mukwao, anaberanga connected, mumuli daki kamukama, mumuli sawa mukama, gatewa chari o commandi omuntu, na yomoyo motokobo, ya kugolokosa, na gamba imidira, wali yenkumi, wali obuereza, obaba sajana wakazi, abakabirira, uruama wanga, abakabirira, oru erinyore amukama, oru abaronde, oru abanunule, yegwe, aimide, mochiro charero, mwani nyari Yesu, omwoyo gwo gubere connected nebe baganda baffe abali mu London, abali mu America, abali mu Libya, abali mu Kuwait, abali mu Iraq, abali mu Russia, ai katondange okwetolola ensi yona mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa katonda mulamu, eddoboozi lyaffe liwulirwe nga ligamba ai mukama golokoka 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 abalabe basaasaane abagezigezi basanyalazibwe amagezi
magezi gabwe. Disconnection, disconnection, disconnection. Museyo boyo, ne museyo yobuliwo. Mulinya lya Yesu Kristo, omana katondo mulamu. Mamanya gomoyo mutukufu. Disconnection, tumara maman, tumara maman. Obakaba kabo mubi, entesa zo mubi. Basayantisti, abatalina katonda, abaloza. Obulambu abantu, tebali tubiliti, tebina chamugaso. Mulinya lya Yesu Kristo, omana katondo mulamu. Yechigenderewa, eseno teinza kuimilao. Ate waliwo basajja bakaba, ate waliwo abantu. Mulinya lya Yesu, chari chibadeo. Na ino imidina, esibu ya lieta buda tabudwa. No sindiko moyo wa mutukufu, no sindiko moyo wa mutukufu. Naka, na gamba wabelewo, wabelewe chitangala. Na fetu imidina, mubu izomu, na manyago. Gatulagira, chikome, we disconnect. All over the world, all over the world, all over the universe, we disconnect every plans of the devil, every plans of the devil. In the name of Jesus, it will not rain, it will not rain. Mulinyari ya Yesu, omanaka tonuam, otunyweze, otunyweze. Wabere yaba sajaba gorokoka, abasajaba mbavu. Wabere yaba kazaba gorokoka, abakazaba mbavu. No bubumu, oko ora mukama, oko ora mukama. Oko ora mukama, ora mawanga gado, ora si ona yeri kutesi. Mulinyari ya mukama, ababa deno wesige. Mwa Amerika mukama, Amerika techachiri nako. Ababa deno wesige, mu Russia, na yote chari na. Ababa deno wesige, mu China, na bote wachari na chakudamu. They have no solution, they have no solution. Their solution is in heaven, the solution is with the righteousness. Rabaka sendedede, with the sense of God. With the children of God, it is your time to stand. It is your time to pray. It is your time to stand in boldness and cry upon the Lord and call upon the name of the Lord in the name of Jesus by the power of the Holy Spirit. Saba, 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 mukowole, motegeze songa, esonga, oruobulamu, oruobulamu, nanyini bulamu, nanyini buinsa, oyogotu imirira, oyogotu kohola, musaweno, eye Kome, ay katonda, labisibwa, labisibwa, werage, waboli katondo amani, adibye mkozaba gerengetanya, no kutesa kwa babi, alalusa, abalogobo nam, gateba chari na buinza, abafumu na abalaguzi, gabambudu buinza, enkwezo mbrawe setani, gazizikirizidwa, gazisanyalazidwa, echiro chalero, mulinyare Yesu Kristo, omana katondo mlamu, echiro chalero, mumanya gobo yomotokobu, mulinyare amukama, edobo. Edobozirihuliwe, omuliro gwa mukama, omuliro gwa mukama, omuliro gwa mukama, oguonya, omuliro, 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 yara mama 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 mama. Mamanya gomoyo mutukufu, mamanya gomoyo mutukufu, mamanya gomoyo mutukufu, mukiro chalero, mukiro chalero, mukiro chalero, katonda afe ulira, muli kinya lya Yesu, mamanya gomoyo mutukufu, tata ulira, olwa mawanga, olwa ensi yona, yejude naku, yejude chubalo, muli kinya lya mukama, entana, entana ze magombe, gaza asamye, okumira, emyoyo gy'abantu, abatakirizanga mukama, eno ye sawa, edini gye tachakoleramu, eno ye sawa, gabuli mutano nyamukama gagamba oliwa oliwa katonda wange oliwa omutonzi wange oliwa omununuzi wange tutu no mukama tuimiride atugamba mukama waberewo okola kweguru amanyi geguru agatarabika mulinya lya Yesu omana katonda mulamo mamanya gomo yomotokovu eri abakakanyavu b'emitima mulinya lya mukama emitima jabwe jigonde emitima jabwe jichukire katonda mu dakika zino mulinya lya mukama eri bakirimanyi ababadde beita bakirimanyi munsero atinga nabo bafukamide musawe nonga bakora mu buzima mu bisenge by'emitima gyabwe abekwese wansi wensi abekwese waggulu mu bwengula naye nga bakabira mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mumanya gw'omwoyo mutukuvu tata tukuyita mu linnya lya mukama koleza omuliro koleza omuliro omuliro gwake buli wali omutima gw'omuntu buli awali akamwa k'omuntu buli eri omuntu awulira
eri omuntu asa eno si esawa erimu okufuluta mu linnya lya Mukama abasajja n'abakazi abagolokoka bisimuka byekiro abayimirira abayimirira ensonga ya bulamu ensonga ya bulamu ensonga ya bulamu ensonga y'obulamu ayi Mukama emyoyo gyaffe agiteekateekerwa okusinkana omutonzi waffe ne mu kiro kya leero tusaba omukono gwa Mukama tusaba engalo ya Katonda tusaba ekitiibwa kya Mukama okulabikisibwa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu mu maanya g'omwoyo mutukuvu mu maanya g'omwoyo mutukuvu eyakulembera abaana ba Isirayiri n'empaja ey'omuliro n'empaja ey'omuliro ayi Mukama sabye ompaja ey'omuliro eri amawanga eri eggwanga lyaffe Uganda eri eggwanga lyaffe Uganda eri abasajja n'abakazi abayimirira mu buli eddakiika the intercessors of this nation the intercessors of this nation the intercessors of every church in every district in every plan yarasendedede in every village in every sub county in every parish mu linnya lya Mukama wabere yabegayirize wabere yabegayirira wabere yabegayirira ampulirisa ona sawa yekome ampulirisa wayimiride mu maaso ga Mukama gamba omwoyo omutukuvu omwoyo omutukuvu koleza omuliro koleza omuliro ku buli kyalo mu buli dakika wabereyo omusajja ayimirira wabereyo omukazi ayimirira mu linnya lya Mukama mu buli erose ayi Mukama wabereyo eddoboozi erikonekitinga n'eggulu ayi Katonda wange mu buli district zona mu buli bibuga mu linnya lya Mukama mu ofiisi zona ayi Katonda wange mu buli ministries mwabalokole abateekebwayo mu ministry of health namwe mukitegeera tensonga gye tuyingiddemu terimu kusaaga obulamu bw'abantu enkumi n'enkumi zigenda enkumi n'enkumi zizikirira nga tewakyaliwo kyakkola naye eddoboozi lyo liyinza okuwulirwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mu maanya g'omwoyo omutukuvu golokoka okulwana golokoka okulwana tuyimirira mu maanyi n'obuyinza ekiro kya leero tuyimirira ng'abasajja abajuziddwa omwoyo omutukuvu abasajja abajjudde omwoyo omutukuvu n'amaanyi mu linnya lya Yesu ayi Katonda wange ekiro kya leero Kristo Yesu bwe yajjula omwoyo omutukuvu n'amaanyi n'atambula ng'akolanga bulungi ayi Katonda wange ng'awonyanga abo abajogebwa nga Setaani n'ekiro kya leero tuyimirira okomya ejjogo lya Setaani eri amawanga okomya ejjogo lya Setaani eri ensi yona okomya ejjogo lya Setaani mu linnya lya Yesu Kristo gwe Lusifa n'emizimu gyo tukutegeeza tolina buyinza eri obulamu bw'omwana w'omuntu tolina buyinza eri omutabaganya n'abaana ba Katonda wali omu yekka Kristo Yesu omutabaganya w'abantu ne Katonda gye tuva tuyimirira mu linnya lya Yesu nga tumukoowoola kubanga kyatuwandiikibwako tina buli alikoowoola na buli muntu yenna alikoowoola erinnya lya Yesu alirokolebwa alirokolebwa eno si esaawa eyokoowoola abafu eno si esaawa eyokoowoola abafa abafa tukoowoola abalamu Bayibuli egambye tekibagwanidde okoowoola ensonga z'abantu abalamu okubabuulira Katonda waabwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mu maanya g'omwoyo omutukuvu tuyimiridde ekiro kya leero tuyimiridde mu ssaawa eno ey'ekkumi mu linnya lya Mukama atugamba abasajja atugamba abakazi atugamba abakuumi ba bbugwe koowoola Mukama koowoola Mukama abatuuliriza abegaseko naffe eno si esaawa ey'okwata sapuli eno si esaawa ey'okwata obulaadi eno si esaawa ey'okwesiba emisapuli mu bulago mu linnya lya Yesu Kristo kubanga n'aguliko yafa ng'atonoonya obulamu onoonya obulamu Kristo Yesu yafa ku musalaba n'avaako ne bamuziika abantu baalabanga bamuziika mu ntaana abantu baalabanga bagenda okuwitinesinga batuteya akawoowo n'ava ne batuukayo ne babagamba munoonyeza ki omufu mu balamu munoonyeza ki omulamu mu bafu mu linnya lya Mukama takyaliyo mu ntaana takyaliyo yavuddemu ne balaba omusingo gw'engoye nga gutumiddwawo mu linnya lya Yesu njogera nawe omukatuliki enessaawa si yabikira Maria enessaawa si ya Yosefu omutuukirivu enessaawa
Bansi abatukuvu bokabirira bakarodirwanga bali batuka damuguru muri nyali ya Yesu nabo bagamba ayi mukama abantu abo abakoze bibimunsi abantu ababade basiyaga abantu ababade benda abantu ababachusa obutonde abantu ababasamira abantu abo ababade fetwa imirira netugamba bekuba kufa katufe netuokebwa gatukiriza katondo mulabo muri nyali ya mukama na yebaze gabesibye irizi mu biwato abalina irizi mikono abalina irizi mikongo ta irizi techalina goji situde goji linako obuyinza muri nyali ya Yesu Kristo omana katondo mulabo omanya gombo yo mutukobo abade beita banagwano abasamirire gwanga lino abasamirire amawanga muri nyali ya Yesu tubambula obuyinza tubambula obuyinza muri nyali ya Yesu tubambula amanyi omanya gombo yo mutukobo muri nyali ya Yesu Kristo tuyimiride munsi eyomwoyo okulumbagana ebyoto byona ebisugira mu nsozi muli nyali ya Yesu Kristo omana katondo mulabo ebyoto ebiri wansi wensi ebyoto ebyabasamize n'abalogo muli nyali ya mukama katonda wa Isirayiri ulira abasajja n'abakazi muli nyali ya mukama tubimalamu amaanyi tubimalamu amaanyi tukoleza omuliro tukoleza omuliro omuliro gwokya ogwokye muli nyali ya Yesu omusamize n'obulogo obadde butuse bagwa okwetolola gwanga okwetolola ne buyingira mu government yaffe mu government z'amawanga muli nyali ya mukama tubunafuya mu kiro kya leero muli nyali ya Yesu tuyimiridde mu buyinza tuyimiridde mu maanyi tetulwanagana na mubiri na musaayi n'abamasaza n'abobuyinza n'abafuzi abafya mu kizikiza ne mu nsi ne mu bwengula tubamalamu amaanyi tubamalamu amaanyi tubalagira okuta tubalagira okuta tubalagira okuta muli nyali ya Yesu tubambula tubambula ya rabaka senderere rimama mama ya kazenderere rabase kendere bachaya barimama mama saba koleza omuliro omuliro gwake omuliro gwake emizimu gyokebwe emisambo giduke amayembe gaduke ekiro kya leero olw'eddoboozi ly'okusaba olw'omuliro mu nnyumba olw'okubeerawo okwo muli nnyali ya Yesu omala akatondo mulabo abadde baluddewo golokoka naawe golokoka golokoka saawa ya kusaba saawa ya kulwana saawa ya kulwana ya rabaka sendererere amaaso gafa ag'omwoyo galabe amaaso gafa ag'omwoyo gabalabe amatu gafa ag'omwoyo gawulira eddoboozi ya mukama gawulira okulungamizibwa kw'eggulu olw'amawanga olw'ebibuga olw'ebyalo olw'amayumba gaffe olw'ememeza ffe muli nnyali ya Yesu olw'okwetukuza katonda wa Isirayiri koleza omuliro gwake gwake eri amawanga gwake eri ebibuga gwake eri ensalosalo z'amawanga muli nnyali ya Yesu Kristo omana katonda mulabo omuliro ebbuguma ery'okubeerawo kwa katonda ebbuguma ery'okubeerawo kw'omwoyo omutukuvu muli nnyali ya Yesu mu karantini ziwona mu mawanga gona ayi katonda wabeerewo the rescue of the heavens oko okununula okw'omuliro gw'omwoyo omutukuvu mu kiro kya leero wabeerewo enkumi n'enkumi ez'abantu abagenda okuwona ababadde basibiddwa ababadde basibiddwa ayi mukama labisibwa omwana gw'endiga omukono gwo gw'amaanyi wegatte n'abasajja omukono gwo gw'amaanyi wegatte n'abakazi omukono gwo ya rabaka senderere rimamamamamama yakazandarabaraba ya ramamamamama yakazenderere rikozenderebamamama ya ramamamama koleza omuliro omuliro gwake muli nyali ya Yesu Kristo omana katonda yongera okusaba weweyo mukusaba genda ebuziba ebuziba w'okusaba wali ekyokuddamu wali amaanyi ga mukama engalo ya katonda enegatta naawe abaana bo amakaago mukyala bo abaana bo muli nyali ya Yesu bamireyo batata baffe abakyala baffe abaana baffe tusabye omukono gwa mukama akabonero ak'omusaayi gwa Yesu Kristo omana katonda omulamu wakati mu byalo eri abayimiridde wakati mu bibuga eri abayimiridde mu kiro kya leero muli nnyali ya Yesu omana katonda omulamu koleza omuliro yakasendererere
Tukwebaza kwano gwa folo obulungi bwo. Tukwebaza olw'ekisa ky'omutukuvu. Webale olw'ekisa ekyokusinda. Webale olw'omwaganyo gw'okutunula omatumbe budde mu linnya lyesu omwana gw'endiga. Webale olw'ekisa ekyeggyako bulangiti ky'owadde omusaana n'omuddu omukama. Nwabawo okwewaayo omukama mu kusaba. Tukweyanza, tukwebaza, tukkiriza ekisa okutwongerayo. Obulumizibwe bwabeerawo ku lw'abakunoonya abakwesiga mu Kristo Yesu. Webale mukama. Kansabeewo wabeewo okuluŋŋamya nate kwe tuyisaawo nga tukyali mu mwoyo ono ow'okusaba. Wabeewo okuluŋŋamya olwa sessioni esigadde tulabe nga tutambulira mu mwoyo omwo. Twebaza ekisa kya Katonda ekikuwaniridde gy'oli n'osigala ng'oli ku maviivi n'osigala ng'oli mu ddiiro eryo. Twebaza Katonda olw'okuluŋŋamya okubaddewo etukwata mu nsonga ey'ebyo ebitalabika n'amagezi n'amaaso ga buntu naye nga biri mu nsi y'ekyama. Bulwe tubaawo n'embeera bwe ziti tekyegaanika, bwe tuba ne quarantine zino, bulwe tuba ne lockdown zino, bulwe tuba nga kampuni bazigadde, bulwe tuba nga abantu tebakyasobola genda ku mirimu, watera okubaawo obulabe obuzibu bwa famine, obuzibu bw'enjala. Obuzibu bw'enjala bw'otunulira mu Revelation chapter 6, akamu ku bubonero obuteekeddwawo kabonero ka famine. Famine ejja nnyo ng'emirimu gikubiddwa. Kati waliwo omuntu nga of course bangi baziyizibwa ogenda ku mirimu. Kati omusaala ogwali gwafunikako gwe guli mu kuliibwa. Waliwo omuntu eyaŋŋamba nti alabika capital yagenda kumumalawo. Kubanga yabadde capital naye ng'azajjako sizazaawo. Waliwo abantu ng'ekizibu kye kati amazima kyakulya. Ojja kubuulira okwogera bingi, oyogere bingi naye nga ekizibu kye byakulya. Abaana bawummula bali mu mayumba. Abandi bwe bawummula, of course ne conception yeeyongera naye ng'ate ziyingira ntono ddala. Njaga tukwateko layini eyo ey'ebyobugabirizi naddala mu mbeera eno. Mu layini eyo tujagatako n'ensonga ey'ebyemirimu. Tusuubira Katonda nga bw'agaba ekisa nga bw'ali omulungi nti ate guno omwera gujja kuyita tuddeyo ku mirimu. Naye waliwo abantu ataseera n'okutya nga batya balowooza kampuni eno eneefuna emisaala gyaffe nga tuzeeyo. Omusaala gw'omwezi ogwokuna gunajja. Kituufu tuyinza obutatunulira nnyo nnyo bya mubiri naye ng'ate oba ng'okyambadde omubiri oyinza obutajjayo mutima gwo gwonna. Ayambadde omubiri ateekeddwa okulya. Omubiri gugubayo nakulya emmere eya buliwo nga n'omwoyo gubayo n'okulya emmere ey'omwoyo. So kirungi nnyo okuba ng'olowooza ne mu maaso. Waliwo kati actually abafuna appointments, abafuna emirimu kati bafuna. Mabegakawo omukulembeze w'eggwanga abadde appointing abantu bifo eby'enjawulo owa URA n'abalala. Nga bwe kiri nti waliwo abafuna emirimu kati ate waliwo n'abayinza okuba nga bagenda kugifiirwa olw'embeera ebaddewo n'etambula. Nga kampuni teyasobola busobozi kubanga ekyasasula emisaala egy'abakozi bonna abo. Nga naye tweginenya naye nga ezitowereddwa. Naye essuubi lyaffe bulijjo libeera mu kigambo kya Katonda. Zabbuli 34 olunyiriri lwa 9 n'olw'ekkumi. Bino ebyawandiikibwa gemaanyi ga Katonda, ebyawandiikibwa byesigwa. Mukama Bayibuli agamba nti abirabirira okubituukiriza. Essuubi ly'omukkiriza yenna kigambo kya Katonda, kubanga ekigambo ye Kristo mwene. Nti mutyenga Mukama mwe abatukuvu be, kubanga tebabulwa kintu abamutya. Oteekeddwa okukkiriza ebitakkirizika regardless of the situation at home. Totuulira kiriwo, tosaba sala nnyo nga yeesigamye ku circumstance. Saba esala nga yeesigamye ku busobozi obuli mu Katonda gw'owakkiriza. Katonda azenga ayina enteekateeka ku baana b'abantu mu mbeera y'okubaliisa. Katonda tugamba bwe yali ng'assaawo Adamu kyamwaliriza okuteekawo olusuku ssebo. Adamu tamala kusaba Katonda amuterewo olusuku mwana alya. Katonda yateekawo olusuku n'ateekawo Adamu n'amugamba bino byonna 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 lyako okuleka kino.
mutima gwa Katonda gutwakiriza okubanga abaana be bafuna ekyokulya. Wanagambe Zaburi 19 kubanga tebabulwa kintu abamutya, tebabulwa kintu abamutya. Obwana bw'empologoma bubulwa ne bulumwa enjala, naye abanoonya Mukama tebabulwenga kintu kirungi kyonna. Twagala kwatwa byawandikibwa bino mu bulamu bwaffe, mu kwetaagwa kwaffe, mu kubulwa kwaffe. Katonda Omuyinza w'ebintu yateekawo obugabirizi. Mwebaza ku lw'abaana ba Isirayiri baatukana abanga abali ku kisenge, nga bali abali ku kisenge naye n'aleetawo ekipya n'abakasukira emmaanu ye baali tebamanyi. Nkulaga Katonda agabirira. Nebaza Katonda kulwa muganda wa Isaka, yani Ismaili, ne mama we nga Ibrahim azo kubasindika na amazzi batukane gagwawo. Bible gamba nti omukyala Hagali n'ateeka omwana wakasukirwa ejinja alemu okumulaba ng'afe enjala n'amuteeka wakasukirwa ejinja. Bible gamba nti Mukama n'awulira okukaaba kwani kw'omwana. Nkulaga Katonda Omuyinza w'ebintu byonna teyakutonda butonzi n'akulekawo naga oba ofa oba tofa, akulumirirwa akulinako ensonga. Teyandiyagadde obeere mu bwavu obwo mu kwetaaga okwo. Waliwo ekigambo ekyala eky'amabanja. Amabanja nga mu ggwanga Uganda basabye ba landlords baleme okuteeka pressure ku bantu mu kaseera kano, naye tebabagambye bajjewo amabanja, naye baleme okuteeka pressure ku bantu. Omuntu agenda kuva mu quarantine eno, agenda kuva mu lockdown eno, nga amabanja ateeka kuzeki gapayirinze nga geetuumye. Omwana wa Katonda akkiriza nti ndi mubiri wadde ndi mwoyo, zingamba yandikuteko ne musaidi eyo nokabira kinoga Mukama abanja gano eteeka kufukira kizibu. Manyi omuntu yewola abamuduwo yamuwola, toyinza funa mirembe mu bwa Katonda ng'otambula mu mbeera yakwetaga yakubanjibwa n'enjiri ekulema. Nsaba tukwateko mu layini eyo nga tukiza Katonda agabirira bannamuŋŋoona, agabira ebyokuta mu bannamuŋŋoona, aliisa ebinyonyi eby'omu bbanga, okubanga agabira buli muntu yenna waali ng'alina okwereka kw'ebyomulimu byonna nga biwedde, ng'alina okwereka kw'ebyenfuna, ng'alina okwereka kw'amabanja ne kakati nga weegali embeezo watuzikwateko. Zaburi ya buli mtu jamanyi 23 Mukama yatya ye musumba wange n'agamba atya seetaagenga usubulukulu okulangira. N'ogamba mu linnya lya Yesu nga bwali ti musumba wange seetaagenga. Ng'ambye tolangira kusinziira ku nsawo yo, tolangira kusinziira ku akawunti yo, tolangira kusinziira ku ssuubi eriri mu mulimu, ngulangira kusinziira ku bunene bwa Katonda n'obwesigwa bwa Katonda okuyita mu byawandiikibwa nti seetaagenga. Seetaagenga angala emisomo ly'omuddo omuto anto mabali agamba za amateefu. Katonda wajja kugabirira, Katonda wajja kuzza kwa yakutonda. Akimanyi bulungi newankubadde nti omuntu aba awona mmere yokka, nene abo kigambo ekivere Katonda ekigambo na mmere yokka tanafiiza mmere, emmere nayo kweri niitaakwata eky'omwoyo. Emmere yeetaagisa olw'obulamu obw'omubiri, ate emmere y'omwoyo yeetaagisa kuba ate gw'oli muntu mwoyo. Mukama yebazibwe. Tugenda kwegayirira mu layini ebyo eyo siraba buzibu bwonna mukwano gwange, nga tumaze okusabira embeera y'omwoyo, tumaze okusabira ensonga ebya coronavirus n'ebiraba byonna, okujukiza Katonda ku by'emirimu. Zaburi 13:8 Mukama yitukize byonna ebinfaako. Tewali kabi n'akatono ng'omuntu alengere wala mu nsi y'omwoyo okwogera ku Katonda bye yakuteekera ku maaso g'ensi okuba nga bituukirizibwa, kubanga enteekateeka ekyaliwo. Tukkiriza mu tugenda mu myaka 7 egy'okufuga kw'ensolo, naye tulowooza oboolyawo tugitandise, oboolyawo giriko mu maaso. N'abaatusooka amazima go gali nti baatawaanyizibwamu, bagamba babitandise oba bikyali mu maaso, naye ng'okyabirindirira okuyingira ojja kuba ng'olya abaana bagenda kusoma, abaana bagenda okusoma. Tukiza Katonda bwe tutyo, neŋŋamba tukabire Katonda olw'obugabirizi obwa buli muntu mu linnya Yesu omwana gw'endiga. Abakozesa bali mu fix, waliwo employer yaŋŋambye nti ndowooza tugenda kendeeza abakozi tubasindikeko ewaka okumala emyezi ng'esatu. Bwe kiba nga kiteredde tuddemu kole ki? Tubayite.
twagala kuziyiza kyonna ekyandyegasse ekyantegeeza opportunity eyo nekiringa nekiwanagana n'ebyenfuna byaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu olw'obulamu bwaffe obw'omubiri mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Imirira ku bigere ebyo ng'osinzidde awo, togwamu maanyi, tunula naffe tumaleko dakika zino 30 mu linnya lya Yesu omwana gw'endiga. Enjala bw'ekuluma abali mu mudwaka enjala mukitegeera bulungi nnyo. Naye nga tulina Katonda tokabangawo wansi, tuyogera bigambo byakwemala mu maanyi nga muntu wansi atalina ssuubi. Tuyogera bigambo byakwemala mu maanyi, gwe togenda ssula njala Mukama nga bw'ali omulamu, omugabizi wo ng'akyali mulamu, abaana bo tebaabulwe nga kyakulya. Kigambo kya Katonda, nali muto naye kati nkuze, musajja wa bujulizi mu bukadde bwe Dawudi n'agamba sirabangako mutuukirivu banaye ng'alekeddwawo. N'ensonga y'abaana n'ebyokulya n'agijjayo, tulabanga olumusajja mukulu oli mu makaago, oli mumakaago naye ng'abaana bakusaba ekyokulya nga tekiriiwo. Ero n'agamba ne mmanyi n'abaana b'omutuukirivu tebabulwa kyakulya. Kyakulya. Kale tugende mu maaso ga Mukama mu linnya lya Yesu omwana gw'endiga, tusabira bya mmere byakulya bugabirizi mu lockdown eno. Tuziyiza family actually n'ensonga bangambyeko nti ate mbyala ebisinga obungi n'enkuba yeesibye. Lowoozaamu tuli mu mbeera efaana bw'eti, abantu simbye ebintu ate n'enkuba ne yeesiba, enkuba tenaba kutonya mu byalo ebisinga obungi. Kiki ekigenda okuddako mu maaso awo? Tetwagala okwaŋŋanga, tetwagala okulumba mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Omwoyo gwa famire, omwoyo gw'enjala guleme okuteekinga advantage mu linnya lya Yesu omwana gw'endiga. Omuyinza w'ebintu byonna, omuyinza w'ebintu byonna, nyimire ne baganda bange ne banyiraze nga bali mu mayumba gaabwe gye basinzidde, omawanga g'enjawulo Katonda ow'ekitiibwa, nga tuyimiridde tukkiriza Katonda omugabirizi waffe. Tukitegedde nga mukwano gwange ssebo, waliwo obwetaavu mu baana bo, waliwo obwetaavu mu mayumba, waliwo obwetaavu mu baana bo Katonda ow'ekitiibwa. Wenjogera bino Katonda omulamu, owulidde ku sala z'abatukuvu Mukama nga basaba ekyokulya. Abangi Mukama beeraliikiridde, emitima giraliikiridde. Abaana bange banaalya ki? Abaana bange banaakola batya? Waliwo obulumi Mukama wange ssebo, omusajja gwe wawa abaana, omukyala gwe wawa abaana naye nga talina kyakuteeka mu maaso gaabwe okulya Katonda omulamu. Abandi bakabira daddi, daddi twagala kyakulya, daddi enjala etuluma naye nga talina kyakubaddamu. Era tuzze mu maaso ku lw'ensonga ezifaanako bwe zityo mu linnya Yesu omwana gw'endiga. Amakamala Mukama wange gali mu nsonga y'amabanja, amabanja gali nga mabanja. Aberekedde Mukama wange ssebo, olwalwe nti Katonda ow'ekitiibwa oba Mukama ba landlords tebanasonyiwa abantu Mukama wange bya renti ninga te nyingiza esalise. Onooba Mukama okweraliikira, ne watugaanafe okweraliikira, otugamba temweraliikira nga kigambo kyonna. Nemwe kye mba mukola ng'abakkiriza, kye mba mukola ng'abaana bange mu kusabanga ne mu kwegayiriranga, mugateekako n'okwebaza, bye mwetaaga byonna mubitegeezenga gye ndi. Ate kituweese mu maaso go, tetwagala kweraliikira olw'ebyokulya Mukama, tetwagala kweraliikira olw'amabanja Mukama, tetwagala kweraliikira olwa ffiizi Mukama, tetwagala kweraliikira olw'ebyemirimu oba tunagisigaza oba ginaagwawo, tetwagala kweraliikirira olw'embeera yonna Mukama. Katonda omwesigwa, netugambye nedda kandoka tubyogereko mu kusaba kwa leero mu maaso go ssebo. Muli Yesu omwana gw'endiga nga byogedde mu kigambo ky'onoosuubiza, ekigambo ekyesigwa. Mutyenga Mukama mwe abatukuvu be, kubanga tebabulwa kintu abamutya. Obwana bw'empologoma bubulwa ne bulumu enjala. Ddala tumanye empologoma y'emu ku nsolo Mukama ez'amaanyi ennyo, ezandikoze omuyigo n'ezitabulwa kyakulya. Empologoma y'emu ku nsolo ez'amaanyi Mukama, n'otugambye amazima wagomanyi byonna, watonda byonna. Empologoma esobola okuyiga omuyigo n'etakwasa kintu kyonna, obwana bwayo ne bukomawo nga buyaga nga buddu ekyokulya. N'ogamba naye abanoonya Mukama nga kusabwe n'ey'omwenda n'ey'ekkumi. Abanoonya Mukama, abanoonya Mukama, abaana ba Katonda abafukamira mu madiro gaabwe, mu bisenge byabwe, abagendako mu nzigya okunoonya Katonda, abakabira Mukama. Bayibuli erangidde lunye, tebaabulwe nga kintu kirungi kyonna, tetuubulwe nga kintu kirungi kyonna. Katonda omuyinza w'ebintu byonna, ata mu linnya lya Yesu omwana gw'endiga olowooze kubona abanyigiriza olw'ensonga y'okubalya
mmere atambulinyereza omwana gwendeka abantu abatondwa mu kifaananyi ekyo abantu abambadde ombire mukama ombire nga gubanja emmere mukama nga tebali mu kusiiba katonda omulamu ne bawalirizibwa katonda ow'ekisa embeera y'okusiiba mukama ne bagatta mu tayimutebo y'okusiiba naye ng'amazima genyini kibavuga bwetaavu bwa mmere bbula lya mmere abantu abamukama banesse mu maaso go mulinyereza omwana gwendeka nkumanyi katonda ow'amaanyi omutima gwo gulinnya ku bantu be watonda n'embeera y'emmere katonda ow'ekisa njukira mukamange Adamu wagenda omuteeka wa katonda omulamu ng'olusuku bannange weruli nze nondo ebyawandiikibwa kabaka olumwa nnyonnyonnyo era ofaayo nnyo mukama ku lw'okulya okw'abaana b'abantu mukama kubanga okimanyi katonda omulamu bali mu mubiri bateekeddwa okulya ata n'omwaku lwa famire eyo nga mukama akawunga kaweddewo n'omwaku lwa famire eyo mukama nga bebuuza naye wiiki eno kale y'obaoliawo etambudde naye ate wiiki egyeneebeera etya mukama n'omwaku lwa famire eyo n'okucyankana abakyankalanye omwami n'omukya anti omukyala akyukidde omwami ambuuza ne tunakola tutya lwentanaavaawa omwami talina kyakuddamu kubanga terasisibwe tayagala bwagazi nine talina kyakuddamu mukama wange ssebo amaka galemu okusasika olw'embeera y'obwavu amaka galemu okusasika olw'embeera y'okwetaaga amaka galemu okukyankalana olw'embeera ly'ebbula lya ssente nga tulina katonda omugabirizi waffe manyifu abaami taata otuteekako omukwano gwange ekigambo n'ogamba abakyala baffe okwegomba kwabwe mukama kunaabanga gye tuli mukama bambi sibasobya webatubuuza essuubi ly'enkya webatubuuza pulaani y'enkya sibasobya katonda omulamu bali mu byawandiikibwa naye naffe taatulangira ffe ng'abaami katonda omulamu essuubi yaffe liri gy'oli mukama betunaazijjawa nga mukama tozituwadde betunaazijjawa mukama nga totugabiridde mukama betunaazijjawa ddadi betutuwadde mukisa mukama n'obugabirize enva negeera ddadi nga n'omwaku lw'omusajja oyo ng'omukyala muli bubi omukyala muli bubi yebuuza naye mwami wange ono yeyabaaki njogera ku bya fiizi tewali pulaani njogera ku by'emirimu tewali pulaani z'omu maaso njogera ku by'amabanja tewali pulaani bwe mbuuza ebya renti talina kyayanukula n'abaana bakyalwala katonda omwesi wali ofamire nga wetwogera kaakano mukama abaana balwadde ena nagiyewola ena nagwakubira ssimu ena nejjaddukira katonda w'ekitiibwa olw'embeera ya lockdowni taata abaana babonaabona olwaki nekyazze taata abaana babonaabona nebaza katonda olwa gavumenti egezaako obusobozi bwayo nebaako obugabizi mukama emmere bwegabira abantu naye taata tulangira amazima tebasobodde obusobozi bwayo nga gavumenti okutuuka ku buli muntu kubanga n'abafunyeko obuyambi bwa gavumenti bawulira bakyetaaga etugamba nedda kaakano tujja amaaso ku gavumenti tujebaza kyekoze naye katunulire katonda omugabirizi yamanyi mulinyesa omwana gwendeka wayinza okutuyamba katonda waffe ayina n'emmaanu amanyi n'ogaba emmere etali ya bulijjo omuyinza w'ebintu byonna nimbidde nga kabona mu maaso go obudde buno nga bukya olw'abantu bona ku mawanga gonna abeeralikidde mukama wange olw'ensonga y'eby'emmere ninsaba taata okwatirwa ekisa abantu bo omulimu gw'emikono gyo abalumu enjala katonda wange abaana b'obwakabaka obw'omugulu n'abatakumanyi ddadi waliyo omuntu alumu enjala naye ng'ate takumanyi abakowa ekitiibwa naye nga bw'ojjudde ekisa nti owa mukama wange ssebo enkuba n'omusana n'obiwa abantu bonna tuyagala abalumwe wandibadde mukama oweera ki omuntu atakumanyi n'omuwa enkuba n'omuwa mukama n'omusana tuyagala alumwe enjala tuyagala affe mukama wange ssebo osobodde obawa omukisa ne bakola emirimu ne balima ebirime n'ebibala kabaka omuyinza wabitona tuyagala abaffe omanyi bantu bo ebakyali w'essuubi mukama banakkiriza obulokozi neegayira mu maaso g'eggulo taata mulinyeso nkwesengereza mukama olowooza abantu ababundabunda olowooza abantu ababonaabona olowooza abantu abeeralikidde olw'ensonga y'obugabirize mukama eri mu maaso g'omulinyereso omwana wa katonda omulamu nga nkwesengereza mukama balemu okubulwa abaana bo naddala mukama abakwesiga naddala mukama abakukoowoola naddala mukama abakunoonya ekigambo ky'omukwano gwange kituukireyo katonda ow'ekitiibwa babanoonya mukama etubulayo akantu kalungi kona ayi omuyinza w'ebintu byonna ate ow'ekitiibwa mukama negase ku omuntu oyo agamba simanyi sikyalina ssuubi katonda omwesigwa omuntu y'omukwano gwange eyalikidde ku lw'abaana olwa wiiki egenda otandika yalikidde mukama era nga yeebuza ne katonda wange olwo nga bayongezaayo lockdowni nze ngenda kubawo ku bwani aye katonda ow'ekitiibwa abantu balina ebibuuzo naye nga tebana n'abantu ebayinza kubakukaabira katonda omuyinza w'ebintu byonna nkwesengereza ng'omwana wo era ng'omuweereza ayimidde mu kaseera kano ojjukira abaana bo okwatwa ekisa abaana bo mu maka genjawulo
ojukira abafumbo wabesegesa abana noba wabana katondo mulamo nemu kama nachakuteka maso gabo kulia atengo mwerezao ayogenye na gamazima nale muto aboluganda katinkuze esiraba nkomotokerefu yena ngalekeduwao ababana bomotokerefu abudwe chokulia dukiriza mu kigambo cho ayi katondo wechisa rumantoli mwesigwa okuchirabira mukama okochetokereza wechibanga abana ba Daudi babula kanto kalunji kona abana abatokerefu bona bya jangala ba babula kanto kalunji kona nabana bange nangira muli nyereso munsi yo moyo nanzikiza katondo omulamu abana bange tebagenda kubulwa genda kuba chakulya eba kugenda kubula kandu kalonje kona na abana bo yasabanange abana babata kumanyi na abata kumana bakumanyi nangira muli yesoma na gwendega neza dadya femo kama eligenda kubona bona mumbera yebyo kulya muli yesoma na gwendega mumbera yebyo bujanjabi yatagabirira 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 obade dungu kama wange sebo wabero obugabirize yatagabirira yatagabirira Mobile na mama ne mukama wange sewa ngazikalira open mama na account ngazikalira mukama account zo mu banka ngazikalira mukama yatagabirira yatagabirira nyingiza mukama yasalika ni atempu mye yongera bwe yongezi yatagabirira ali wagulu mu nyeso mwana gwende yabira aye katondo we kitwa tusubiza nogamba temwe ali kiranga mikwano jange olwe bigambe bye byokulia obwe byokwambala chaba mugwe katondo omulamo aye gwe notu wesu notu gamu manyi musoke muno nyogwa kabaka bwange no toke vo bwange mbasubize ebira byonna ngenda kubyongera kuba kubibawa mukame kimu kwebyo yali mmere mukama na byakwambala yata tunoyeza ogwa kabaka bwo imide mu byomwoyo tukiriza muli nyesoma na gwendiga abako kwenye kamaso go okukabira kulindira tukirize nyongereza tukirize nyongereza tukirize nyongereza tukirize obugabirizi kulwa abana bafe kulwa makaga fedade chalira makage tagankwe gairide ngakabona imide mukasera kano mukama bale moko fenjala mukama Bale moku tondo kenja la mukama Bale moku tondo kenja la mukama Bale moku fenja la mukama Mpaka nyomo yo gwenjala Nebenga nyomo kama wange sebo Umbede zifanda weziti Ngomo yo gwa femini guja Umo yo gwa femini guja Atondo mo yinza webi ntivyona Umo taking advantage Muyinza webi ntivyona Abana bale moku tondo kenja la Atomu gabirizi wafi Alisenyo nyimu banga Ojukira abana bo Nedalaba talina Nedalaba talina Adalaba suzenjala Katondo wechitiwa Obana bo mukamu wange sebo Wafi nchokwe cha wikendo Nenga tebera likide Necha wikeja Muyinza webi ntivyona Yamba mulinya reso Omana wakatondo mlamo Eri abali nevi inji Eri abali nevi inji Tato muyinza webi ntivyona Nukwate komu kama Nukome kote Daddy, you can name it in Majafe, Kurabadia Batalina, Abanaba Israeli, Atondo Wechitiwa, Batambulianga Mubumu, Muyinza Webin Tiona, Okunganye Mano, Baliba Ganiwa, Okunganye Mani Nesula, Emmanuel Ninji, Atondo Wechitiwa, Kabakoa Mani, Baby Nesomesa, Yakunganye Ninji, Yakunganye Gentono, Bamadi Zangabona, Badumwe Canon Cano, Atondo Wamafuta, Wadi Abantukano, Wainabin Yokuchira, Viveta Gamukama, Kumaso gensi, we katonda sanu semitima, we mukama yogereza abantu bo, we mukama kona kwa koma kumitima, we mukama katondo wechisa, ayigiriza abagago kugaba, we katondo wechitibwa, agaba mukama kuchisa, we kusasira, mukumitima jabagaga, yatamuli nyeso mwana gwendiga, wabe wo mutima gwa kwa seruganda, wo mutima gwa kuyambagana, muli nyeso mwana gwendiga, ayine binja jukire, atalina negede maso kwa mwiza we bintu yona, muli nyeso kusito mwana gwendiga, wali mukuba mtu atondo kukufa, atungo mwana mukama Kabi mono ne kako, data muri nyere so mana gwendiga. Maso gensiona abainamu abainawo bajukira abanako bajukira abavu bawole bawole katonda bayibule gande mukama wange ayambo mwava wola mukama atondo muyinza webi ntibona omakomete majaba linawo omakomete majaba gaga ye principle ye bya wandikibwa bayamba abanako abavu omanyage chigambo cha katonda mulaini ye mukatondo wama impude kabanta bagamba mazima kapita agenda kugwawo bambi bera likride bafuna mukama sente bali mukuzibya ko mukama Kukuna katondo mlamo Nenga bebu zabanange Uliwimu minabi wende Nenda kutandikira wa Etu kereza mazima Ulimyo yejiri mubiri Umbiri gubanja mukama Etu gama nedasebo Katukone yoko kuwasusali Unsonga yevye miremo Unsonga yevye miremo Abantuba no katondo mlamo Amazimanga mkwano wa Kaptuba ulira guawo Umu yinza webi ntivyona Ingira munsongeno Ya kaptonga guawo Umu yinza webi ntivyona Jukiro musajwa ilalikide Agamana ye Ubuna guawo
kuwerako mazima nabancha sigaza kapito katondo muyinza webintu yona walo mtu yangu na ngamba ndabika ngenda sulanjala ugamba kwa mtu yena ebyo bingi nyebili womu kama abako wechitibwa bambi jukira balonde nyimidenga kabono wakasera kano bambi jukira abanabo atukwena na wakumanyimu kama ugabire katondo mulamu Arane mubialo, abalimi mukama tulimye, tulimye katondo wechitibwa, ne inkubate na bakubayo, omuyinza webintu byona, ebyalubenje mu Uganda, tebina bafuna nkuba, katondo wechitibwa, waino obuyinza kunkuba, wegaira mulinya leso, olokuzize cheya, olokuzize njala, olokuzize bula, ebula lyemere mukama, olokuziza inflation, mumaso katondo wa man, nokusabye mulinya leso, aino obuyinza kunkuba, katondo wechitibwa, ogule ebintu lyebyeggulu, atomuyinza webintu Ogulebi tulievi yegulu Aye mubezi wa festival Ogabidide nkuba Ubirobi ya uchitibwa chama wanga Nkuba kabanga kaboniro Tata kamukisa Eri abana bakwesiga Eri abana bakuagala Eri abisebe mukama Wakubanga mawanga Ngogaziza Ngogagana kubawa wankuba Nye mukama, tuetu wazamu masogo, nunya masogo, we wadogo vera biwagala, kabako wechitibwa, tuedogo vera mukama, ukulunga miakwegulu, yato wabuyinza, kutusaba mukama, nekusaidi yebi nkuba, tuwo mkisa gwe nkuba, tuwo mkisa gwe nkuba, ebini mukama wangesebo, bile mokali na mumisiri, yata mulinya reso, umana wakatondo mlamu, umlebi antekinga advantage, na aleta mukama wange, embera yoko etaga, embera yobu avu, embera yoko bulwa, embera ya inflation hunting emele ya bula tatomo yinza webi ntivyona wege denga abana bo wege denga abana wakabaka erika tunda dadi wafi ole chitafi tuja maso gonga abana umaso ga chitafi natuwega ila katondo omlamu otujukire munsonga yenkuba Mabuze chuzo no gamba neba ntumwe Anukuma inomu ana Buanamu sabo mugati Anamu wamu echinja Obuanamu sabi chenyanja Anamu wamu sota Notubo zebe bozo Obanga muabana babanto Umanyoku wabana bamwe Ebintu ebirunji Mukama Tani singa onyoku bawa Ebirunji abamu kabirida Katondo muinza webintu yona Otuzamu esuwe No gamba temuti ya kusaba Temuti ya kusaba Ngana mumu mfayo Kulu wabana bamwe Ngange naba gabida Ulimaso gomu inza webintu Chitawe mioyo Yata wafemuli nyeso Umana wakatona Tusabe nkuba Tusabe nkuba Echigero mukama Nkuba mukama Echigero mukama Etata bintu Nkuba mukama Echigero dadi Muli nyeso mana gwendiga Imachinga nesizoni Imachinga mukama Nebisigedua Muli nyeso mana gwendiga Walu mtu yebuza Asize bintu Inazagala kukala Inanga gamba Bananga basabi Mutogereyo Umaso gomenza bintu yana Bananga basabi Mutogere yo, umaso ga katonda Atuse mumaso go, katuese ngereza Ojukire Uganda, owele zenkuba Mukama msechayo, ojukire Uganda Na mawanga malala, mwenye soma na gwenga Masigalenga mukama, bafune nkuba Mubido vyayo, oloku ziza mukama Omoyo guo kwetaga, omoyo guo bulari ya mire Mukama wange sebo, eche ya mwenye so Omana wakatondo omlamu Dada muli nyeso, omwana wakatondo omlamu Ensonga ya mabanja, ilalikiriza abana bo Mukamari wagulenyo, ulio kwegaira kwange Ulio kusinda kwange, ensonga ya mabanja dadi Ensonga ya mabanja mukwano kwange Ensonga ya mabanja katondo omlamu Muli nyeso omwana gwenika, webuza nebuzo benjinyo mukama Baibule sumeza negamba, fe abana bo wakabaka Babuna gwede chigambo cho, edu chitambuli ya mukama Muna olanga mawanga, edu tugenda kwe olanga Katokera mazima gomuti magofi Atondo wechitibwa Eno tugamba sebo Tuvanga tuola Abo Luganda bafe mukama Tuulianga magoba Nabako wechitibwa Mulita ulia magoba Mazima abayi na senti Abako wechitibwa Eno mutimo kuyamba Omuntu atewola Atenaola Abayi nebimumala Neso kuyambi sako Abantu abalala Tuyambe mukama Bechibanga atuwa sasituka Mukama wange sebo Uvanga tuwe ingi zafeka Mumakomera Agama banja Wandiba uluo muntu mukama Aline banja dene Ninga yariye ingizamu Wabutebu za katonda Yagana yariye banja Kata kwebuzi zako Nafune banja Kata kwebuzi zako Kali mutudemu Nimutudemu Abeliki demu kama Bagenda kufirwa Ibi apabiawe Bagenda kufirwa Ama yumba gawe Kuvanga interest Agenda gana Tata mulinya reso Ojukira balonde Mumbere no mukama Otugabiride Uinabunzi chukola Uli katonda sebo Oteme kubo sebo Tata weditali Walu wa mtunga mazima Baloza na loza na loza Tala ba solutioni Tala ba solutioni Tala
have a solution. Oyo kimutuuki reko, kimukama okube kubo. Amazabu litari, okule cha magero, ekule cha magero, echobu gabirizi, mulinya ya mukama feso, omwana wa Katonda omulamu. Ada yamba, mulinya ya so mwana gwendiga yamba. Wegaira mukama yamba, wegaira kabako chitiba yamba, wekatondo mwekabizi wa fe, mulinya so mwana wa Katonda omulamu. Kabaka nanyini guine si mukama olwe nsonga ya mabanja mukamangi abantu bagenda okusala ku mirimu mukama tubateka mikono jo oyamba obulamu bwabe mukama abamu balina abaana abasoma bagenda kuyita mu kiseera ekizibu taata kyetuba twegayirira ku lwabo abasalirwa ku mirimu mukama taata abamu babadde bakolana mu gavumenti abamu babadde bakola mu bitongole ebyamaanyi nga tebalina mukama nge taata solusoni yonna era nga beeraliikirira ku lw'abaana abasoma ng'abaana bagenda kuyita kasera kazibu kyetuva tuyimirira mukwano gwange ku lw'abantu abo mukama wange twegayirira ku lw'obulamu bwabwe mukama twegayirira ku lw'amaka gaabwe mukama twegayirira ku lw'afamiri zaabwe taata taasa mukwano gwange taata okube kuba atali kuba mukama olokola abantu abo mukama wange obeeko kyokola taata nanyini gunesi eri obulamu bw'abantu abo mukama wange gwampulira ku leediyo kugamba golokoka tusabire ensonga eyo tusabire famire yo oli mu bweraliikirivu naye obweraliikirivu tebugenda kulokola okujjaku kabi ya Katonda. Baibe yogera ku Kezekia kwe bamuleetera ripoti ne bamugamba teekateeka ennyumba yo kubanga togenda kulama ogenda kufa obulwadde bwakufa naye n'agamba n'atuukira Katonda yateeka okweraliikirira ku mpagi atuukira ekisenge ne yeegayira Katonda n'agamba mukama tunuulira ebiseera bye mbadde mu maaso go nga nkola obulungi nga nneeyisa bulungi nga neegayira ku lw'abalala nga nkwatirwa abantu ekisa nga ngabira abantu ebyokulya taata Katonda neegunesi mukama ku ebyo ebirungi bye nakola mu maaso go kw'oba osinziira ojjukire otaasa obulamu bwange otaasa future yange otaasa amaka gange otaasa efamire yange bayibe egamba mukama n'atuma nabbi n'amugamba ddayo okakase Kezekiya ennaku ze nzongeddeko ennaku ze nzongeddeko emyaka gye njongeddeko abakabakabaka abantu bano mukama wange bakwatirwa ekisa mukama kyusa ripooti ya gavumenti kyusa ripooti y'ebitongole ebigenda okusala abantu ku mirimu taata oyamba abantu abo otaasa abantu abo n'ennyumba ze balimu mpangise abamu bakyapangisa n'omwezi oguwedde tebalina gusasula naguno ogwokuna mukama wange gutandise yamba abantu abo mukama yoolereza abantu abo mukama beera looya waabwe mukama beera omulamuzi ow'ekisa obakwatirwa ekisa kabaka abakabaka mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu taata nanyini buyinza nanyini ekitiibwa mukama twegayira ku lw'abantu abo mukama obaddiremu mukama gwe Katonda addiramu abantu nga nkumi na nkumi mukama eri abakwagala abakwata ekigambo kyo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu mu kiseera kino nga tugenda kumaliriza mukama wange taata nga tugenda okuwumbawumbaku ndeeta njogera eri abantu bona abalwadde nga banyigirizibwa endwadde ezitali zimu nga banyigirizibwa mu bulamu bwabwe nga balina ebirwadde ebibaluma eri abalina kansa mukama eri abalina sirimu mukama eri abalina mukama ng'ebizimba eri abalina ebizimba mukama eri omukama nga taata nenyigunesi abali mu bulumi basula bafa eri abalina tivi mukama eri abalina asima eri abalwadde b'ebiwanga mu linnya lya Katonda gwe nnyimirira mu maaso taata nkowoola okuwonyezebwa eri abantu abo mukama eri abanyigirizibwa abamu basula bakekejjana mukama taata abamu emigongo gibaluma ndagira emigongo egy'okuwonyezebwa abamu emitwe gibaluma ndagira emitwe egy'okuwonyezebwa eri abamu amagulu gabaluma ndagira amagulu ag'okuwonyezebwa abamu embuto zibaluma ndagira embuto ez'okuwonyezebwa mu linnya lya mukama abamu amagumba gabaluma ndagira amagumba ago koola Katonda alina supeya asinkana obulamu bw'omukazi gwe njogera eri Katonda asinkana obulamu bw'eri mukazi gwe njogera eri Katonda asinkana obulamu bw'omusajja gwe njogera eri Katonda asinkana obulamu bwo mukazi gwe naawe omusajja naawe omwana mukama akusisinkane mukama akusumulule mukama akusumulule mpita okuwonyezebwa kukugweko mu ddiiro lyawo mpita okuwonyezebwa kukugweko ku kitanda kyekyo mpita okuwonyezebwa
Famire yebadde kutawanya, umukazi wabadde kutawanya, ndagira obulwadde obuluma mukazi w'okuwonyezebwa. Ndagira obulwadde obuluma mukazi w'okuwonyezebwa mu linnya lya Mukama amanyi ga Katonda gakwegattako. Ndagira omusajja wabadde abonaabona mu linnya lya Yesu. Ndagira amanyi gamukomekawo. Ndagira amanyi gamukwekawo waali. Ndagira ekisa kya Katonda gawulira eddoboozi lino. Ndagira amanyi ago gamuwonye kaakano. Ndagira agolokokawo waali. Ndagira akole fizika waali. Ndagira akole fizika waali. Njagala Mukama gayingire alinnye mu mazzi amangi. Ayimirirawo abadde tasobira kuyimirira. Akole kyabadde tasobola kukola mu linnya lya Mukama. Ndagira yawulira eddoboozi lyange mu linnya lya Mukama. Mwana Katonda omulamu, kugolokosa ku kitanda kyo, kusiibula okuva mu bulwadde obwo, kusiibula okuva mu bulumi obwo. Ndagira eri abakyala kaakano abaagala okuzaala mu linnya lya Mukama. Omwana Katonda omulamu, ekisa kya Katonda kikugwako, ekisa kya Katonda kikuwambatira. Omukono gwa Katonda guli wamu naawe, ogenda kuzaala bulungi n'ababeeraliikirira okulongoosebwa mu linnya lya Mukama. Mukama akyuse ripooti, Mukama akyuse ebbaluwa yo, Mukama akyuse ekigambo ekyo, Mukama asindike gyeri abamalayika be baba bakwerongooseza. Tumulabye ng'alongoosa abantu, tumulabye Mukama ng'akyusa ripooti y'abasawo mu linnya lya Mukama. Twebaza emirimu abasawo gye bakola, naye Katonda omuyinza w'ebintu byonna akola ekigambo ekigyeri obulamu bwo. Mukama akukole omulimu, Mukama akola omulimu mu maka go, Mukama akola omulimu mu bulamu bwo, Mukama akola omulimu mu maka, mu baana bo, mu famire yo, mu bulamu bwo. Mukama akukolemu omulimu. Katonda ayinza ebintu byonna mu linnya lya Mukama waffe. Omwana wa Katonda omulamu, ekisa kya Katonda kikugwako we muli, buli muntu yenna abadde asaba naffe ekiro kya leero. Katonda ow'eggulu awolereza obulamu bwo. Mukama akyusa lipooti yo, Mukama akyusa obulamu bwo. Olwaleero olw'omukaaga ofuna obujulizi, olwaleero olw'omukaaga olaba obujulizi, olaba omukono gwa Mukama. Katonda ayinza ebintu byonna. Twagala kwebaza Mukama olw'ekiro kya leero, Mukama ng'ekyotuyisizaamu. Tukwebaza olw'amakya ga leero, tukwebaza olw'omuddu wo Stephen Ssenfuma gw'otaddeko ekisa. Mukama gw'owadde obugabirizi, gw'otaddeko omukono gwo. Tukwebaza Mukama olw'emmere y'omwoyo gy'omukozesezza Mukama ne bonna baweereza nabo. Tukwebaza Mukama olw'obulamu bwabwe, tukwebaza olw'obuweereza bwabwe. Mukama nannyini gunensi, tubasabira ekisa, tubasabira obugabirizi, tubasabira obukuumi, okuuma emitima gyabwe, okuuma obulamu bwabwe Mukama, oyongera obbakozesa n'omwaka guno Mukama 2020 Mukama wange. Babere ku platformu Mukama, bakkirizibwe mu maaso go, balabe ekisa mu maaso go. Otaasa obulamu bwabwe, otaasa amaka gaabwe, otaasa emirimu gyabwe, otaasa obuweereza bwabwe Mukama. Gabirira okusukkuluma Mukama. Taata tukwebaza olw'amaka gaffe, tukwebaza olwa famire zaffe Mukama, tukwebaza gwe Katonda atugabirira, tukwebaza Katonda atufaako. Amange tukwebaza kubanga otuwadde obulamu, otuwadde ekisa, otuwadde enjala n'ennyonta etali ya mmere naye ey'ekigambo, etali ya mmere naye ey'okusinza n'okutendereza n'okukwawula ku bintu byonna ebitali Katonda mu linnya lya Mukama. Omwana wa Katonda omulamu, taata twagala kukwebaza, nkwebaza Mukama wange olw'amakya ga leero. Taata tukwebaza olw'ekisa kye tubadde mu maaso go. Taata tukwebaza olw'ab'ebyuma abadde mu byuma, tukwebaza nabo Mukama wange. Taata babadde ku kamera, tubateeka mu mikono gyo Mukama wange. Nenna n'olunaku lwaleero Mukama, buli bwetaavu bwaffe bwonna tuwiringisa ku ggwe Mukama. Tukuwadde obulamu, gulumiza erinnya lyo, ekitiibwa n'ettendo bidde gy'oli mu Kristo Yesu Mukama waffe.